MTN. MTN Momo, ilunga mizu wa banki nkufu. Udebize, oline chikulumiriza mutima antitona sabako. Tewe kubagiza. Wano kuchenda munana, katonyeza msambu, emele yomu oyogo, tuku gamba anti, kanoke kadeke njiri, eyo msumba Tom Mugerwa. Mukama katonda afuwechi sana maiguna mukama tuwe unga munda gana musai wachitangi, nga tuwe evaza omulimu omulungi gokola eri obulamu bwaffe. Nekakati tuze maso gujango kole mufu omulimu omujango ita mchigambo cho. Tubiraba wanguzi era tulabo kwa agara kuonga kole bambulambu wa fe. Mulingi la Yesu. Amina. Mukama yebaziwe. Olwale njagala kusoka kuogera nga tunagenda mu lutalo. Soke tuogere kuchigambo chiba ita okusumulwa endowooza. Deliverance of the mind. Endowooza ogimanyi? Wanji. Omuntu okolebwa ebintu bisatu. Olina omubiri. Nedda. Kansookera olina omwoyo. Omwoyo toli gulina bulina naye omwoyo yegwe yennyini. Omwoyo kimandi yegwe. Akati oli mwoyo. Ate olina n'omubiri, olina n'endowooza. Mukama waffe yeebazibwe. Ntera okuwulira ng'ogamba omukono gwange gunnuma. Ekitegeeza nti omukono guno si yeggwe, oli ludda wa agamba omukono gwe gunnuma. Wangi. Haleluya. Endowooza yange etabuse tabuse. Ne bakubuuza ggwe oli ludda wa nannyini ndowooza etabuse tabuse. Gamba ate nange mmanyi gye ndi. Kati gweyo nanyini ndowooza, nanyini mukono, nanyini kuguru, ye gwe omwoyo. Haleluya, weekubireko mu ngalo nno. Haleluya. Era situlera okugamba ng'omuntu afuna olugamba nti omulambo gwani, omulambo gwa kugamba abantu bakimanyi tuli mwoyo naye beewugulaza bwewugulaza. You speak your being. Era nayo bagenda kugamba nti omulambo gwa Margaret gugunga Margaret wavudde mudda. Nolwekyo tuli myoyo ekyo ky'ogamba nti ky'oteraba ekyo gwe mwoyo gwo. Amina. Kati omwoyo ogwo tegulabika, emyoyo gyonna tegirabika na maaso gano. Gano amaaso gagakola kulaba bintu bikwatibwako byokka ebiri physical. Ne bwogakanula otya ky'owula nti Katonda, Abazungu bagamba Katonda taliyo. Lwaki bagamba nti Katonda, kubanga baagala mulaba n'amaaso. Haleluya. Emizimu nagyo tegirabika naye ate abantu bagimanyi nti gye giri. Lwaki? Gyo bagiraba bikolwa byagyo naye tebagiraba. Wabula balaba bikolo gyagyo babirabirawa gataliiko nfuufu. Oli ne batema ebitooke bye yaleeta amayembe ku kyalo n'obabuuza nti amayembe bwagalaba nti ali twagala bafe twalaba nga kwata abakazi baffe. Amina. Kakati no, emizimu mioyo tegirabika naye tugirabira ku bikolwa byagyo ebibi. Ne Katonda waffe talabika naye tumulabira ku bikolwa bye ebirungi. Gamba yi Mukama bw'atalabika jangu munze oneeragiremu ebikolwa bye ebirungi abantu bakulabe. Haleluya. Kyona basinga ogoba layini eyo n'osaba Katonda, Mukama Katonda jangu neeragiremu. Ne gwe ekikuto oyagala kuolabika musajja watu bw'akola ekintu ng'ogaziwa. Hakuwadde sente obadde oli mwanfu n'otandika my God n'otambula bwota. Kakati awo Katonda n'alabikira wa? Mukama yeebazibwe. Ne bw'ogoba layini yakulaga Katonda. Ne bakuwa na bane ngozimbye ennyumba ennungi nga munna ekitiibwa kya Mukama ebyo byonna bya Katonda ng'akwongera. Kubanga Katonda ayagala nnyo atalabika oyo abantu bammanye, tebajja mumanyira mu bbanga, baagala mumanyira mu ggwe. Haleluya. Nolwekyo ŋŋambye nti oli mwoyo, olina omubiri, ate olina n'endowooza. Kati Yesu Kristo bw'ajja okulokola alokola omwoyo gwo gwennyini, is after your spirit, alokola ggwe. Amina. Kati bw'akulokola nejjukira nti mubiri guno mukyalimu sitaani. Mulimu ki? Mu lubuto mulimu sitaani w'obugumba. Mu mutwe
muri musitani w'obusungu ariko olaba nti kyangu omuntu okulokoka ng'endowooza ye tennasumululwa bino ebibiri bino byetaaga deliverance. Aleluya. Sitani yabisimbamu obusungu kyola nti omuntu asobola okulokoka n'atuuka n'okweza Mukama Katonda naye ng'akyasibidde obusungu. Nawe gamba Yesu alokola awonya galaba agatwe gankanula amaaso gasiru temutegeera mulinga embwa. Mukama afe yebazibwe kakati awo waba obutawanawo. Aleluya. Kakati awo wewaberera ddala omutawana nti embeera abalokole bangi balokole naye with a defiled mind n'endowooza embi era abo ne bavumuganyaka obulokole. Aleluya. Kati kye tuyita total deliverance omwoyo n'omubiri n'endowooza byonna bisatu nga bisumuluddwa. Yensonga lwaki bw'ojja wano tokusookeza mbapya endowooza emala okutukola ki okusumulwa kubanga ojja wano wonna ng'otabanguse ojjudde obusungu obutasonyiwa biki naye nga waakaloka emyaka 15 tulina okujjamu zonto omuto. Haleluya. Nesulyoka tujjamu ne zonto ali mu lubuto oba walokoka omwoyo gwalokoka naye nga mu lubuto olimu obugumba abaana embuto zivaamu sitaani akyakuli mu lubuto ne muto mulimu sitaani kati sitaani owoobiri oyo yakutwaza mapya aveemu abamu temwagala kgendayo. Aleluya. Naye nga ekikulu ekisinga obukulu ekifuga byonna yendowooza yo your mind endowooza ezanya paati nene nnyo nnyo okulamu bw'omuntu. Endowooza esobola okuwangaza emyaka endowooza esobola okusala ku myaka gyo. Mukama yebazibwe. Abantu bafa prematurely bafa nga bakyali olw'endowooza. Kakati singa gwe wali saamu wano oli gwe bakuba ekikonde mu bbaala n'afa singa yali gwe tewandifudde kubanga bwe bandikusoomoozezza endowooza Yesu nga yafuga mu ndowooza ye ng'osituka ng'otambula. Sitaani bw'aba afuga mu ndowooza ye akugamba mukube naawe takujooga kuba takugamba nti mukube akukwata kube ku seminto yabika omutwe ekyo tokigamba. Amina. Nolwekyo essente size zigenda okukolera obulamu size zigenda okuwangaza emmere ennungi si yegenda okuwa its mindset endowooza yegenda okuwangaza. Laba mu kitabo ky'Abaruumi kakati abasinga obungi tebaagala kusumulwa ndowooza baagala kusumulwa mu ssente bwavu baagala kusumulwa muki mutafumbirwa naye kati ne bw'osumululwa obadde nga tofumbirwa ekikolimo ky'obutafumbirwa kyawammwe naye okusabira n'ofumbirwa naye ng'endowooza nsibe erimu ky'obusungu omanyi bw'ogenda ofumbayo omwezi ogumu anji era olunaatuuka mu hanemuunu ng'omugamba golokoka golokoka nkuvume lwaki wapangisiza emmotoka gisaagala golokoka tojja byebakayo ng'omusandabula obufumbo bukoma mu hanemuunu kati olaba ddabo waako oyo. Amiina. Ngabe ekitabo ky'Abaruumi essuula 8 olunyi olw'okutaano. Abaruumi essuula 8 olunyi olw'okutaano. Kubanga abagoberera omubiri balowooza bya mubiri. Abagoberera omubiri balowooza bya mubiri. Eby'omubiri byebiri wasooka okwatewo nkulaga eby'omubiri bye balowooza. Bagalatiya 5:19. Abagalatiya essuula 5 olunyi olw'19. Naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu. Ebikolwa eby'omubiri bya lwatu byebirwa. Bye bino. Obwenzi, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, okweyawula, okwesalamu, ettima, obutamiivu, ebinyumu n'ebiringa ebyo. Kakati obusungu obujja obukyayi obutasonyiwa bwenzi kakati omuntu ow'omubiri atannalokoka ebyo bye biba mu ndowooza. Amina. Abamu babiteeka mu nkola abalala tebabiteeka mu nkola naye nga bisigala mu ndowooza ye nituga nti bannanga omusajja otalina bigambo asirikira mu nnyumba ye naye ng'ebigambo ebimuli mutwe muno tebyogerekako. Mukama yebazibwe. Ng'endowooza yawambibwa ebirowoozo
kati abantu abensi abera balooza ebyo kati tusobola kukwatagana ne katonda ebirowoozo bye birungi yalowooza birowoozo birungi alowooza kwagala kisa buwombeefu gumiikiriza ffe tulowooza kwenda tulowooza busungu tulowooza bujja tulowooza biki kati tusobola tutya okukwatagana naye mukama yeebazibwe yongera wansi olunyiyo lw'omukaaga kubanga okulowooza kw'omubiri kwe kufa naye sokoddemu Abaruumi esula munana olunyo olwokutaano kubanga abagoberera omubiri balowooza bya mubiri abagoberera omubiri balowooza bya mubiri naye abagoberera omwoyo bya mwoyo otyo kubanga okulowooza kw'omubiri kwe kufa okulowooza kw'omubiri kwe kufa naye naye okulowooza kw'omwoyo bwe bulamu n'emirembe kubira mu ngalo ekigambo ekimala okulowooza kw'omubiri kwe kufa Haleluya. Omusajja agenda okufa sirimu. Okimanyi nti aba yafadda myaka nga 10 emabega. Yafaddi olunaku lwe yayingiza ekirowoozo ky'obwenzi mu ndowooza ye lwe yafa. Oba yakijja ku TV oba yakyamuyingiramu kitya n'atandika okulowooza ku bwenzi bwe yamala okulowooza n'agenda mu kikolwa. Tolina kyoyinza kukola okuza kyo nga kisoose mu birowoozo. Endowooza eno is the battlefield kye kisaawe ky'olutalo buli eyeddiza endowooza ye yaba n'obuyinza ku bulamu bwo ogenda n'owasitana endowooza ye ate n'oyagala katonda akole ebweru ekitasoboka amina gamba yesu olwaleero weddiza endowooza yange amina ate omusajja oyo n'atandika ekikolwa ky'obwenzi sirimu n'amukwata n'amala emyaka etaano tannafa najja n'afa ekimusse ki ndowooza buli kirowoozo kyonna eky'omubiri kyebatuwa ekikutwala mu kufa omuntu agenda omukazi agenda okuyira mujja wa asidi naye ne bamutwala ne bamutta kalabba yatandika naki na kirowoozo kya bujja ne kiri omwoyo endowooza ye n'agenda mu maaso n'agula asidi n'amuyira mujja we ne bamukwata naye ne bamukwata ebintu bino nabisomesa eruzira omukazi omunasangayo omukazi yattabba yamwebakira nejjambiya ate nga mazina muwa emmere nungi nnyo nanga kali musumba singa oli onsomeseza ebintu bino nga sinakola bekafuyukano omusajja yamunyiiza haleluya namusanga nga aleesa omukazi mu kitanda mu buliri amina ate namuwaanirako nagamba twala eri oba oyagala genda oba oyagala sula mu ddiiro oba oyagala ddayo abakazi no nabo tebatya ssebu n'omukazi gwe basuzza naye n'abeerawo mukama waffe yeebazibwe kati omukazi bwe yakeera ku maki ono n'atabifaako naye n'awagala gambya yo neagenza okukola bwe yatuuka ekiro nga beebase n'amutemako omutwe lwaki kasita yalaba ekintu ekyo sitaye n'amuyingira mu ndowooza n'amugamba weetegeke ogenda kukola kino na kino mukama waffe yeebazibwe kati bamusisa emyaka 18 natuukayo akamala yeesatu kati yafunamu ki mukama yeebazibwe nolwekyo endowooza yegenda kukolera obulamu ffe boolabaffe singa twateekayo dda bannange bonna be nanywanga nab'omwenge kati bali mu ttaka ndowooza kubanga ffe twakubanga ebikonde mu bbaala n'osamba ono tobuuza oba okoze ki ffe tusamba busambi amina kwegamba ng'onyumirwa nnyo okutakula olutalo mu lwani naye bannange nze we nalumbuka bannange bagenda maaso n'enkola eyo era baafanga omu ku omu abamu babakuba amasasi abalala bayenda ne bafa siriimu abalala kwegamba endowooza yo ejja okukuuma okuwangaala oba egenda kusala ku myaka kubira mu ngalo yesu kristo haleluya omuvubuka omu yali kati wali njagala nkusomesa mwana wange oyagale nnyo okusumula endowooza olunaku lwaleero yali kati wali ng'akola welding bana abavubuka abakola welding abookya amadirisa kakati nga abavubuka abo mukama waabwe abaseera bawe 1,300 buli lunaku kuliko transport kwekuli okulya kwekuli okulabirira abawaka kati nga babaseera bambi naye nga omusajja yakwata contract ez'abayindi ez'abaki yatuula eritakola buno obwana bwe bukola amina kakati omuyindi omu n'agaa naye lwaki omusajja olyo takola atuseera buno obwana bwe bukola lwaki nze seefunira wakaana kano nenkatwala nekankolera
naka jakesimu mpola naka kubira naka gamba jango solo kunko lida bino na bino ntiesebo yeo msaji olia ni munga ganyari na zuo teri vichi naka tuwara nekataandiko muko lida yenga agura matirio akavuka nekagaga wala nekavuwa mu milioni nekagenda mu bilioni gamba nekafuno mukisa na yeba ibu yeganti mukisa mikono jomu siru siru kufuka chikoli muka mawafi nekafuna sente uluafuna sente waita we miaka angesa tuena nekafa kafa aji nekafa siri umanyina kuzino suma wasajia university minology kumusajia inanga ya ufuwa dobu unji tafa kuchia kuenda tayagala takuata umwana nebuwa muita masa laba angechi kutia kutia ufuafu ngabuwa kutuwa musajia laba angechi papa alia chisaze kubo na ya arubaleko nga mai ndiye nrena chusu kwa teku sen uliokula po mutawana amina katibu ya tani ya funa sente mai ndi nemuga anti aronze na sente nyagala uyagale buli mwala ye na tani kuku wagala buli galo ye nanga tasosola na ateka yu hiyo katunda vya tegala akuwe sente ate sente zikuzike ayagala akuwe sente nga mai ndi mazo kusumulua. Aleluya. Mukubire mungalo Yesu Kristo. Nune chuchioko mokuluwa o utasumulwa. Mkama jakoma na yoku siwa. Alabo kaba nyo. Nga akubayiru afukiru wa sukari. Kwa ato jiro nyo kuhoyi. Kwa mga njibu anaku yire binji obuzi. Mkama wafeyeba ziwe. Abako vero umubili. Balo uzewe amubili. Kukwero umubili kechi. Yungira watu liye. Kubanga abagoberera omubiri balwoza bya mubiri naye abagoberera omwoyo bya mwoyo ato kubanga okuloza kwa omubiri kwe kufa okubiroza kwa omubiri kwe kufa yes naye okuloza kwa omwoyo bwe bulamu n'emirembe walwoza ebyo omwoyo genda kuwangala emyaka mingi ato genda kuba n'emirembe omuntu obatoloza ku bujoba n'emirembe mingi hivyo mbiso mesaba chara mbichu ugina nubira ukajia kukuka digida erika digida na umami gubuja buku yuzo surate weba se hivyo vya stand mkamafu yeba zi huwa sanze ni muja watambula kampula road sanyuka ugambi hallo tambula dire nenuda mkutu ilo wongo vuna nubono nabona amina mkama yeba ziwe nocho endoze yomu ngoroza kwigambo vya moyo roza kuchitiba cha katonda kulunji bwa mukama roza kukwagala kukisabu ombe ogenda kuba ne mirembe mitivu mulamu bo atogenda kuwangala emyaka mingi. Haleluya. Your mind can make you live longer, your mind can shorten your years because oyo mutegede wanji nuche zaabu alimu lukole sisi kufuna sent zaabu alimu lukole sisi kufuna bintu zaabu alimu lukole mindset kuchusi wa ndoza nufune ndoza ya mukama wa Yesu Kristo atugamba acquire the mind of Jesus Christ fune ndoza ya Yesu Kristo mukama wa Yesu Kristo kakati ndoza enu katujiongere kuwa no mangu nyo tujiveko nuche nagambi enti ndoza stani mwayugerera atene katunda mwayagala okwogerera kati gugena no jurendo oza no jujuza stani we naku oke omayinte muzimu gokwe omuzimu gwe naku okwe alikira ogwo busungu ogwo bujja gogera wanchi kasto ingize naku mutwe no okwe alikira nge ngokwe alikira kogera zire mere todde yo munyega we bakenga tonabi yo chana abirani niwo sulirawo ulaba bantu kutana aba bajjula denna amina awulira amalowoozi muli ate ne katonda naye ayagala ayogere kati ogenda nojjula ennaku n'okwerekera noleka mukama ayogera konangi tajja kwogera sooka ofulumye endowooza yo girongoose katonda agenda kwogera ekiro kya leero kubira mu ngalo Yesu. Amina. Kakati waliwo types of mind. Endowooza, ebika by'endowooza.
endowooza esookera ddala yendowooza gituyita defiled mind. Defiled mind nga omuntu anyumirwa bintu bibi byereere ebirungi bimubowa. Amakulu ogategeera bangi kati abantu bangi oyinza okulaba omuntu nga abadde akuba ndongo mwanzenwa najja gwe mutawana gwe tukula najja n'alokoka olulokoka nga mugamba jangu otukubire keyboard wano kati n'olwokoolaba waliwo kanisa gye nagenda mu ssebo nenda bakavuyo oli omuvubuka ndowooza era yakaloko era yakaloko nga ava mu bifo ebyo n'alyoka atukubire endongo dudududulu kira teremuka teremuka nze neŋŋaana biteremukayo n'alyoka ŋŋamba musumba teremuka teremuka nazze kubuulira aŋŋamba byakuteremuka nteremuka biki amiina nokyo ng'endongo yonna eringa nga tayinza kwawula ndongo yansi n'endongo yaani yakatonda obwongo bwa bukyanyumirwa ebintu biri kati omuntu oyo bw'otomwozaamu bintu kunyumirwa bintu bibi aba talina kyaganyuma mu birokole amiina kyangu kyenjagala okutegeeza kyangu kubeera omulokole nga toyenda naye ng'okyanyumirwa nnyo ebifaananyi ebyobwenzi okikakasa ekyo wangi ku tivi emboozi ez'obwenzi nga zinyuma abantu nabeeriyo mu katale ne banyumizakunyumiza emboozi n'oseka nga bannaye muli b'amaanyi muzidde mutuwulire nze eyo sibikola naye ayayaya mwakola mutya ng'ebintu ebibi binyuma ennyimba za katonda zibowa ez'endongo y'ensinga ze zinyuma kyokka ng'oli mulokole aleluya kati embeera efaanana bw'etyo efaanana bw'etyo njagala ogire mu kitabu kya Deuteronomy eky'amateeka ekyamateeka yesuula meka esuula musanvu olunyiriri lwa mukaaga ekyamateeka esuula musanvu olunyiriri olwa biri mu mukaaga sotoleetanga kintu kya muzizo mu nnyumba yo naawe n'ofuuka ekyakolimirwa okufaanana nga kyo onookikyayiranga ddala era onookitamirwanga ddala kubanga kintu ekyakolimirwa sotoleetanga kintu kya muzizo mu nnyumba yo ennyumba yo erwa gamba y'endowooza yange toleetanga kirowoozo kyonna kibi obwenzi bwakolimirwa tobuleetanga mu ndowooza yo amiina busungu bujja bukyayi tobuleetanga mu ndowooza yo agambye onookikyayiranga ddala onookikyamirwanga ddala kati omutawaana ffe abalokole tetulekaayo bulesi kukola kibi naye ne munda nga tekikyaliyo even that desire must not be there n'okukyagala nga tekiriyo kati olaba omusiraamu wangi omusiraamu talekaayo bulesi kulya mbizi neno girowoozaako tagirowooza ayinza ga nti bannanze yagibumaali ndowooza kabizi naye sikali obweddako endowooza ayinza okikola ekyo tagirowoozaako yamutamwa yagitamwa yagikyawa ne bw'obeera muganda we nojja ng'olya embizi n'oyingira mu nnyumba yakugira ejambiya mu ngeri endala omusiraamu yasumulwa mu mbizi naawe ogenda kusumulwa mu kibi olwaleero nga ne munda kakati gwe tobyoyinza kubyekola n'omuntu n'ogumu wabula gwe mulimu ogwaleeta yesu kristo to deliver your mind asumule endowooza yo haleluya agiggyemu ekintu ekyo amiina kati bw'amala okusumula endowooza eyo n'akwateekamu okunyumirwa genda mu baruumi n'otandika okunyumirwa ebyobwakatonda abaruumi essuula 12 olunyiri lwakubiri abaruumi essuula 12 olwokubiri so temufaananyizibwa ng'emirembe gino naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amagya olw'okufuula endowooza yammwe empya mulyoke mukemenga bwe biri katonda byayagala ebirungi era ebisanyusa ebituufu mukyusibwe endowooza yammwe mulyoke mutegeere ebirungi ebituufu ebisanyusa ebyo bwa katonda amakulu gategeere kubira mu ngalo ekigambo eky'omwana wange ebintu bya sitaani bisanyusa naye si bye bituufu okusanyusa kakati ye sitaani kyeyakola bwakuyingira mu ndowooza ng'addira ebintu bye bibi nga binyuma ng'addira ebi bya katonda nga bibeera bowalinga okiraba ekigambo ekyo mwana wekusaba nga kubowa olina omugana tusabe n'adda mu kwayuuya kitaffe n'ayayuuya naye bw'aba ayomba tayayuuya okuyomba kunyuma waliwo alabye yayomba n'ayayuuya bwe bituuka okusaba musumba onfunirengayo ebigambo byenaasalanga ku makya bw'oba oyomba bakufunira bifunire osoma bisome ku lupapula n'ogamba oli lusi lusi lutoote aleluya
none echo changu nyo kubira mulokole na yenge ebintu bya katonda nyimba za katonda ngazibowa kagamba obwe bulaga stani byakola nti yadde ebintu omuntu asubira okunyumirwa ekintu ekibi up to death singa abantu bafa silimu ne abantu banyumirwa obwenzi bunyuma katasubira bulekayo oli nanyumira walaji ne bamugamba fa ku walaji ajja kutte ekibumba kivunze naye nga tayinza mulekayo paka ne bamuziika omulala nga anyumirwa sigala kuliko naaka kuliko akapande okusigala bateeka akapande gavumenti yabaga mutekeka akapande kagamba katya sigala alinza okuleetera kansa nesiba abantu ne bamunywa nanywa pakiti bbiri bali baloza nti ekina abagaana okunywa sigala amina omulala nga anyumira nnyo okulwana bwatalwana kawulira bubi omulala nga anyumira walagi kakati ebintu bya sitaani bibi naye they are the most enjoyable bye ebisinga okunyuma ate ebya katonda ebirungi bibowa gamba awo kakati ye mind gye tujja nayo mu bulokole kati bw'otojozebwamu obeera mu bulokole nga bukubowa nze ndaba wano oluusi nyinza okubuulira ng'omuntu yeebase neyeebaka naye wali olabye omuntu eyeebaka nga bamuvuma wali omulabyeyo ate obo ne bw'aba tawulidde alina okubuuza ogambye nakulanga kiki damu ayagala bimuyingire bulungi abyetaaga naye nze ne bw'aba tategedde tayinza kumbuuza wali nti ssebo kewabuulidde saakategedde tafaayo kugamba emyawo gyaffe ne gibanga ginyumirwa nnyo ebintu ebibi okusinga ebirungi kati nga tusobola kukwatagana katonda kibula nti Pawulo atugamba nti renew your mind tofanyizibwa ngaab'emirembe kino naye renew your mind kyusibwa endowooza yo otandike okumanya ebirungi ebituufu ebisanyusa ebyobwakatonda kubira mu ngalo ekigambo ekiwano gamba ye mukama okuva olunaku lwaleero onkyaye era ontamye buli kibi kyonna ate onjagaze ebirungi ebyobwakatonda kugamba ove ku bulokole obwa tenshoni obw'okubeera ku maggwa obeera mu bulokole naye ng'oyandyagadde okukola ekintu naye ng'otya bantu oba otyaki naye nga kikulimu naye olwaleero mukama akikulamu ate akikukyaye naye nkubuuza bw'obanga ebintu byakatonda bikyakubowa ng'ebya sitaani byebinyuma kati anaakutwala atya mu ggulu eggulu terikubowe endongo ya bebeku tejja kubaayo ekunyumira mulidde ebifaananyi ebibi tebijja kubaayo ebikyakunyumira ku intaneti kati eggulu lijja kubowa lwaki akutwala binaakubowa olina okukyusibwa right here on the earth ng'otandikirewo okunyumirwa eggulu okyawe egeyeena ewa sitaani amiina kakati mukisa kigwofuna ng'omaze okukyusibwa endowooza kwegamba kyenjagala nkubuulira ekiribwa ekiti nti sitaani afaanana nga mmwe nedda tafaanana nga mmwe wabula ekisambo gye njagala kubawa mwe abakyala ogenda n'oba ng'oyagala nnyo ennyama n'ofuna olubuto lw'omwana omwana ono akuyingidde n'akutame ennyama n'akwagaza ettaka lya ttooyi mwana ye n'omugole ettaka lya ttooyi ng'olya akawo ka ttooyi nga kakuwoomera n'otandika okulya ebiyembe ebito naye nga kimanyi nti kibi naye ng'omwana ono akuyingidde yakwagaza ekibi n'akutamya ekirungi ne sitaani bw'atuyingira mu ndowooza yaffe bw'atyo e perfect sas n'atuteeka mu kifaananyi kye n'atukyaye ebirungi ebya katonda n'atwagaza ebibi kakati deliverance ya yesu egamba etya nti akukyusa n'akuggyamu ekibi ate n'akuggyamu ne desire n'okukyagala nakyayagala akikuggyemu aleluya akuteekemu omwoyo we omwoyo ono gwakuteekamu yagenda okutamya ekibi akwagaza ebirungi ebya katonda omwoyo owo ku bubwe tasobola kutamwa kibi tekisoboka alina okuteekamu omwoyo we atamu ekibi gamba a yesu nteekamu omwoyo wo eyakyawa ekibi ayagala ebirungi ebya katonda olebe kubeera ku tensioni zinaba amiina nze ndaba abalukuli ku mapati n'atuuka ssaawa mwenda alemedde ku pati kasiki bamusitula okuzina nze sizina ebyo nze nalokoka naye ng'ali mu ntebe ali bw'ati kati mufaanana n'oli ali mu ddiira azina eyatamwa bwe bituukaawo ssaawa munaana efujo olitandise nga yatambudde dda
Amina. Neka stula bongo liale medeo. Ate Yesu yama zo kudukao. Aho. Hira kati ogeno bagendo kusiklo mungolo kusiklo kuzinanga nangagana ati wachali. Poke tuzine. Na yenze nompuwa mpola naroko kagago sigasobora. Gamba mukama otusasiri. Otyo omukisa ogusookera ddala gwegulwa guli mu kitabo kya Zabbuli esooka. Zabbuli esooka linnyo olusooka alina omukisa. Gamba nkutwala olwaleero luno. Otyo alina omukisa buli akutakola ki? Omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi. Nga tokyetambulira mu kuteesa kw'ababi. You don't walk in the counsel of the wicked. Nga tokyakwatagana n'abantu babi. Newankubadde okuyimirira mu kkubo lyabo abalina ebibi. Newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma. Yes. Naye ng'amateeka ga Mukama ge gamusanyusa. Ebintu bya Katonda nga bye bikusanyusa tebikyakubowa kubira mu ngalo ekigambo ekyo mwana wa. Gamba ogw'omukisa nkutwala olwaleero. Ebbayibuli ekunyumira ekigambo kya Katonda kinyuma. Haleluya. Nga bw'omala olunaku nga tosomye ku Bayibuli owulira bubi. Somawulira ekigambo ng'ebintu bya Katonda bye bikusanyusa tebikyakubowa ate yongera. Era mu mateeka ge nga mwalowoleza emisana n'ekiro. Ate nga mwalowoleza emisana n'ekiro. Egye bayita godly mind. Positive attitude. Endowooza ey'obwa Katonda nga mwalowoleza emisana n'ekiro. Mukama waffe yeebazibwe. Ngoroza kulungi kwa Mukama oroza Katonda. Yani ali agoroka ekiro n'aloza ku Mukama amazima. Saa mwenda awo n'otoloza bye zonto zonto n'oloza Katonda. Teri waliyo omu naye alimba n'okulimba. Katonda kutandika okumulowoozaako n'ebikolwa bye n'ekyakola. Amanyira ddala nti ono wange omutima gwonna guli ku nze. Amina. Amanyira limva safari mva kubulira njiri. Neesanga mukyala wange awo kushedi. Nangamba banange daddy sanyusa okulaba kale obwedda mbadde nkulowoozaako ne mugamba leeta ennyama mu katale mangu. Ne mubuuza oyogera mazima obwedda olowooza ku nze? Nanga nedda saatandi sirero okuva jjo ndowooza ku gwe. Ne mugamba ongere ennyama endala. Kiki kyanguza ennyama yakalekereke? Wangi? Kulowoozaako. Kugamba oyogera ekigambo ekyo olwedda ndowooza ku gwe okuva jjo ne mpulira nga anywedde emicyumba gy'e Kenya. Aleluya. Nene Katonda n'obeerawo n'otambula mu kkubo ng'olowooza ku lungi bwa Mukama olowooza Katonda olwaki takugabulira bintu agantu ono omwana wange katebule. Mukubire mu ngalo Katonda ez'amaanyi. Aleluya. Nga amateeka ga Mukama ge gakusanyusa ate nga g'olowoolezaako ebintu bya Katonda by'olowoolezaamu emisana n'ekiro nga tokyalowooza bizontozonto. Kakati ekyaddako ki? Naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo z'amazzi ogubala emmere yaagwo mu ntuuko zaayo era amalagala gaagwo tegawotoka na buli kyakola akiweerwako omukisa. Na buli ky'onookolanga ondi akiweebwako omukisa kubira mu ngalo Katonda mwana wa. Kwegamba Katonda wamala okusumula endowooza n'ebeera mu ngalo ze. Amanyira ddala ne bwana akugaggawaza ate ne bwana akukola ki ojja kusigala ng'oli mu kontrolo ye. Okitegeere? Amanyira ddala nti ono wange obutasumulwa ndowooza kirwisiza ddala nnyo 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 saakulaze na bubi obuli mu ndowooza embi. Ndowooza nayo kansookayo mukulage mu Zabbuli esooka no ekitabo mu luberebeerye Genesis emu olunyi lw'omukaaga. Olubereberye esuula emu olunyiriri. Nedda. Olubereberye esuula mukaaga olunyiriri olwokutaano. Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumiintiriza okw'ebirowoozo by'omutima gwe nga kubikwerere bulijjo. Naye gw'obadde okimanyi nti Katonda aba amanyi by'olowooza byonna era aba abiraba. Your mind is just naked in the sight of God. Katonda aba abiraba butereevu teyetaaga kubuulira nti guno alowooza ki. Olaba Yusufu yali alowooza okuleka Maliyamu yeekuba etteke.
katuna nama nyendo uza inamutumina malaika ama nyibyo uza alabi laba katika tunanaraba okuloza na okufumitiza kwa mitima jama natunga kubi nasanyuka nagambatia mukama ni yejusa kubanga yakola omuntu munsi nana kuwala mumutima gwe nana kuwala mutima gwe nagambatia mukama nayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva munsi nagamba kansangula omuntu gwe natonda mujo neka tunaere mutufu okusangula omuntu namujawulo kubanga lohoza bubi wanji jango magalo jango come come quickly akati njagala nkula kengeri jojo kwa muka tonda mwana wangi otogere ocho siwe ulu nje ndoza mukama yeba zwe kakati ono singa padde mchala Mugerwa umawe ya galeko tutu deku meza tulia eh tuli alimu nyumba yangi tutu deku meza tulia nalo kwa ngama watege demu ami wa inti aa obeda ndoza kumulezu angolio mukade gwe nalina antuto omutima gwonna tagenze yo naye mu nyumba omwange mwaluwoleza omulenzi oli nganze mugamba mama abakongere mmere olye omukozi otya wanji omusajja omufumba lida wana atubulireko oma bwana Fred omukozi otya omupya oluyo lw'amaanyi hatu okuba waki nga tagenze yo aluwoziza buluwoza Hina hase kwe mbeda nse kwe mwire bakuli yebi janjaro vyona Nocho neka tunda tafayo batogenze mchikura neka stoba ngurusa Ama njira danti yebi rozo yobyo nabili kugayo li Era kuwe ya gara yeto muliko Aleluya Edanga bakuba bukubi neka tiakora ati na kuzino gena muzabuni ya kaga mwamu kaga mkulake Waloko ya yano kusumulu endo uzoro aliru mkwanu gwake Zaburi nkaga mukaga olunyiyole 18 bwemba ndobozo obutali butukiri mutima gwange mukama tawuli nebo saba tagenda kulira mubango lozo obutali butukiri mutima gwo tagenda kulira sarai kakati mukyala Mugerwa nga mutwala Kampala road mugulira kagatu wetuva mu taxi twambuka wali watunde nga tunale kwa ganti wategedde mwami wange obweda ndoza kumulenzi wange omukadde oli mu taxi nga tujja naye kalike kagatto kobongulira simukubidde oluyi mu kibugaawo nenawe temerisa nga ova eri mu kkubo gy'otambula ojja kuwa n'okusaba ojja olowooza bino n'owooza bye n'olowooza gasiya n'owasiza mu kkubo owasaba ogoba n'okwotuuka wano mukama njagala mulimu ga mwana wange nvira sikusimbula oluyi nvira aleluya kacha kyakuba akuvira buvizi nakuleka gamba mukama tutuvira wabula tukyuse ndowooza it is very very simple toleka teweka kanga kulekayo kintu weka gamba Yesu kinzijemu ate Yesu nteekamu omwoyo wuwe yakitamwa olwaleero kyekigenda okukolebwa eri obulamu olunaku lwaleero mukubire mu ngalo Yesu Kristo ekyokubi nti bw'okyusibwa endowooza mukama agenda kusaasira akuwonye endwadde akusumulula okuva mu mbeera zabuli wali agambye agenda kula by'omukisa buli kyokwata kukiraba omukisa ate n'okusumululwa nako wekiguli isaaya 5:5 yuno mukaaga isaaya esula 5:5 olunyiriro lw'omukaaga munoonye mukama nga bw'akyayinzika okulabika mumukabirire nga bw'akyali okumpi omubi aleke kkubo lye n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewo eri mukama naye anaamusaasira gamba mukama akenda kunsaasira olwaleero mukubira mu ngalo katonda waffe leka ebibi byo oleke n'ebirowoozo ebibi mukama agenda kusaasira akuwonya agenda kusaasira akusumulule olwaleero buli muntu agenda kusumululwa kasitokkiriza bw'okkiriza katonda akusumula musungu agenda kusumana ne mbwavu ne mutakola kubanga manyine bwono ofuna omulimu ojja kusigala mu kontrolo ye amina akati eyo gyebagiyita kyetubadde tuyita defiled mind endowooza eyagala oba enyumirwa ebintu ebibi kakati ne tugenda ku ndowooza enda bagiyita double mindedness oba double mind double mind ogimanyi ng'ebintu bya Katonda bikunyumira
ate nebya sitani bikunyumira byonna ng'obyagala. Haleluya. Obulokolo obwagala n'eddiini okyajagala. Olaba double mindedness, eh? Ekibi okyakyagala ne Katonda omwagala. Amina. Laba mu kitabo kya Yakobo ne James esula nnya olunyi lw'omunaana. Yakobo esula nnya olunyi lw'omunaana. Musembererenga Katonda naye anaabasembereranga mmwe. Munabenga mu ngalo abalina ebibi era mutukuzenga emitima gyammwe mwe abalina emmeeme ebbiri. Abalina emmeeme ebbiri, kubira mu ngalo ekigambo ekyo mwana wange. Ey'oluzungu ejja giraba double minded people. Waliwo abalina ebibi ate waliwo n'abali double minded. Ng'ebintu bya Katonda bikyakunyumira, bikunyumira ate n'ebyensi bikyakunyumira. Kati Katonda ayagala oviireyo ddala olwaleero. Haleluya. Salo mukwano gwange, leka kunyumira bintu bibiri ato kwegayidde. Nyumirwa ekintu kimu kyokka Katonda wo era gw'obeerako. Haleluya. Mukama Katonda agenda tukyusa. Nolwekyo endowooza yo olwali tuddayo gitabangula, ginywereze mu kwagala kwa Katonda. Sitaani buli kaseera y'abaanoonya ebikutabangula, anoonya laba Zabbuli ana mu ebbiri. Keep your mind mu bintu byonna byonna. Keep your mind with all diligence. Kuuma endowooza yo mu kifo ky'okukuuma ssente. Tokisa kuyingiza kintu kyonna kitabangula ndowooza y'abakyala abafumbo. Toddayo kukebera busimusimu bwa mwami obwo, ojja kutabukira bwere. Amina. Tuddayo kusaka mawulire mabi. Oli nakuleeta mawulire, mwana wange, omwami wo twamulabye n'akawala, abanga tannakimalayo mukwate emimu ogisibe n'eggambo. Mugambe saagala kumbuulira oba abeera n'abakazi abeere nabo. Kasitobeera ne mind etabanguka, ojja kufuuka lusuku lwa sitaani. Buli kaseera sitaani ajja kufunira abantu abanaakutabangula eno, kubanga amanyi nti bw'anaabeera mu ndowooza ye ajja kufuga. Mukama yebazibwe. Yongera Zabbuli ana mu ebiri kumi ebira tujja biyiga enkya, bwonna obukomyewo tugende mu lutalo ludde butuyiseeko. Zabbuli ana mu biri olw'ekumi, ng'ekitala mu magumba gange abalabe bange banvuma nga baŋŋamba obutayosa nti Katonda wali ludda wa. Naye bameka be baali bagambye ekigambo ebyo? Katonda waliruddawa nga bwetawudde bwe mutunde ngaoli mu bulukuli kiyo. Katonda waliruddawa n'okola otya? Gamba neetabuka. Haleluya. Otyo kiki ekikutamiza emmeeme yange? Kiki ekikweraliikiriza munda yange? Suubira eri Katonda kubanga edda ndi mutendereza. Kikubira mugala ekigambo ekyo mwana wange. This man was talking with soul. Kati omusajja ono ye ayogera n'endowooza ye, ye mwoyo. Endowooza Abaganda bagiyita emmeeme. Amina. N'agamba n'akwata ku mutwe gwe. Gamba mutwe gwe, kiki ekikutabangulanga buli kaseera? Nze ndi mwoyo, nina bye nnengera mu maaso, Katonda by'agenda okunkolera. Gwe oli mubiri, toyinza kulengerayo. Nolwekyo lekera awo biwekuulangako waya n'okweraliikiriranga. Kati omaze okufuga endowooza yo, era bw'ebanga ekutwala mbuliri okwe, tugende mbuliri tukabyemu obuziga, nze mpulira ntabanguse ng'ogigamba gwe, ogikwatamu ndiga gwe mbembe gwe, ddamu amagezi, sijja bikabayo. Yitawo tusanyuke tuzinire Katonda. Learn to talk to your mind. Yiga okwogera n'endowooza yo, tokizanga ndowooza kwogera naawe. Endowooza yeyogera naawe negamba nze ntabuse, kubanga yeene endowooza eraba bya ku nsi, omwoyo gwo gulaba bya mu nsi ya mwoyo. Kati omwoyo gwo Katonda ayogera nagwo emisana n'ekiro. Ojja wano Katonda n'ayogera n'omwoyo gwo, naye ate n'okkiriza n'endowooza n'ayogera naawe. Haleluya. Endowooza yeekozesa amaaso n'amatu. Negamba nawulidde bino, ndabye bino, kakati nze ntabanguse, kakati naawe nkwegayidde tabanguke ffenna wamu. Bw'ogigambanga nze sijja bitabanguka yo, nze nnabye nnengera, bagwe tobiraba leka yo, nze nnabye nnengera. Amina. Haleluya. Ekyokubiri,
tokirizanga ki bigambo byabantu katonda kuwe omutima omugu ogumira ebigambo. Nadamu abachara, you are so emotional kugamba mwiza bagamba gundi wadole mchara ninja garofu no mutima ugwe chisajyo omugu nebuli kagambo kakabi amazigo mwami ya ngambi nombu za katonda ya gambi ati atense manyu mwami ya ngambi laba zaboli chikumu kwe nabili lekira ukutabangu kanga buli kasera mwana wange buli abantu lebu ugira kende waka tondoge mkama gugambo utia onangambe chino na chino ne gugamba chi tuwale chaka tonda shoto walanga cha muntu. Zaburi chikumu kwe na pilo ninyo mkaga kubanga tasaga saga nenge mirembe jona omutu kilivanaju kilwange na kuzonezi taligwao otyo tatienga bigambo bya bubi tatienga bigambo bya bubi lwachi omutima gwe gunywera gwe sigamu kama aha omutima gwe guterera tatienga soko kubira mugale chigambe echo mwana wa gamba ye mukama okuva olwaleero ompa omutima omugumu ogutatya bigambo. Neba nae singa gwali katonda singe nsente wajyokyayo kya domuliro n'ogimalawo abantu nga boogera katonda abantu nga bakola katonda ebikolobero ne katonda omutima gwe mugumu. And he has, muzungu Twitter, an enduring heart. Omutima ogugumiikiriza ebigambo, ogugumiikiriza embeera, ogugumiikiriza bye wamukola. Singa naye yatabanguka ngaffe, singa yatwokyayo kya ddaffenna. Kakati bw'obeera oli mwana wa Katonda naawe ayagala kuwa omutima ng'ogugwe. Haleluya. Omutima omugumu ogutatya bigambo. Mujjawo ne bwakubira essimu n'akuvuma, mwana wange ebigambo byekoona bwekonye nga biddayo. Amina. Omutima gwo gwakolebwa okulya emmereegi emu yokka kigambo kya Katonda naye gwogera n'ogulisa ebigambo byonna ebigambo by'abantu bye boogedde omwami byayogedde mujjawo byayogedde byonna biri wano gamba mbifulumya olwaleero omutima gwo gwe kigambo kya Katonda kyokka kubira mu ngalo Yesu Kristo otyo omutima gwo gutereera gukola gutya omutima gwe guterera tatienga okutuusa lwali laba byayagala nga bituuse ku balabe be okutuusa mukama lwali kubira abalabe bo mukama yebaze mukubira mu ngalo Katonda n'ekyo Katonda akolera mutima guteredde mwagenda okulwanira entalo akubira abalabe bonna amina takolera mutima mutabanfu omutima mind eteredde endowooza eteredde yesobola okuba sitaani tusobola kulwanyisa sitaani nga ate naawe sitaani akuli mu mutwe nolwekyo kino kigenda ku kyemba nsembya endowooza tugende mu lutalo otegere olutalo mu kitabo kya Abaruumi Romans esula 13 olunya 12 Abaruumi esula 13 olunya 12 ekiro kiyise obudde bunaatera okukya kale tuambule ebikolwa eby'ekizikiza era tuambale ebyokulwanyisa eby'omusana yambale ebyokulwanyisa eby'omusana eby'obwakatonda weyambule ebyo ebirowoozo otyo tutambulenga nga tuwomye nga mu musana si mu binyumu ne mu mbaga ez'okutamiiranga si mu bwenzi n'obukaba so si mu kuyombanga n'obujja ebyo gamba mbyeyambule olwaleero mujja wakuloga ate olina obusungu olina obujja naawe omukwatiddwa obusungu ajja kuloga n'akabina bakaloge gwe yambala ebyokulwanyisa ebyokwagala ebyekisa musaasire mukama yeebazibwe omwami alimu omuzimu gw'obwenzi leka ate naye kuba muzimu gwa busungu na bukyayi baamu mwoyo wakwagala nakusaasira yendowooza eteekuba mundayo ye ya Katonda yali mu ndowooza ya sitaani gw'olimu endowooza ya Katonda musaasire ng'ava okwenda yasuzeeyo ajjudde ssere ku maaso musaasire omusaasire otuga bambi taata John ava kwenda soli
jangu tunywe chai. Mukama yebazwe. Aleluya. Akati twagala kuyiga olutalo kugamba mu lutalo olijjo isinga ko ddala obukulu kwe kuba n'okumanya. Waliwo ekitabo kya engero Proverbs. Sitani yekweka nnyo era wasobodde okufuga enseena. Abasinga obungi muloza nti ebintu byekola byokka they are coincidence. Mukitegeere naye ng'ate sitaani yabikola aitha Katonda yabikola oba sitaani yabikola teri kintu kyekola kyokka ate ekyokubi kyenjagala oyige nti ebintu byonna bisooka mu nsi ya mwoyo bino byonna bitulaba ku nsi is just a manifestation oba kabonero bubonero akamaze dda okubaayo mu nsi ey'omwoyo. Kibula nti ebintu ebimu tubiroota n'obubiroota nga tebinnabaawo. Bwe mwali mbapya waliba abasomesa ng'oliko ekikolemu ky'obwavu wabaawo ebirooto by'oloota. Amina. Eno mu nsi ne bw'okukaluka n'otya ng'eri waggulu baakusiba dda okakalukanira bwereere. Kati bw'ojja wano deliverance tukikola mu nsi ey'omwoyo. Ne tuteekayo Katonda ebivaayo n'ebibanga bya bwa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Kakati ne mu lutalo kyeva tuyita spiritual warfare. Utalu lw'omwoyo sitaani tumulumba mu nsi ey'omwoyo. Utalu lw'omubiri toyinza kuwangula sitaani ye nga akulwanyisiza eri waggulu. Amina. Ekyokulabirako singa mbadde n'obukyayi nga sikwagalira ddala ne bw'oneekola ebyenkanawa ebyo mbisomesa bulijjo abakyala nga baakuloze ne bakukyayisa omusajja n'akukyawa kw'oteekeko lipstick ne beauty spot tabiraba ne bw'oyongerako eyelids. Amina. Nolowooza nti bye binaamusikiriza wa obukyayi buli eri mu mwoyo naye ffe amanyi olutalo. Mukama waffe yeebazibwe. Oga mukama omusajja wange ono muteeka mu saibu musigukulamu omuzimu guli ogwaki ogw'obukyayi gwe baamuyingizaamu ngu mwambula muyingizaamu omwoyo okwagala. Haleluya. Amazima nyini ogendulawo omusajja bwakukolera ebintu byewatakukolerangako akulekera essente awaka omugambe ssebo zajja akyamisana ate enkwongera endala omuga ssebo lekera awo zino zijja kumala. Mukama yeebazibwe. Lwekyo ekontrol eri mu mwoyo nga bw'osobola Katonda w'asobola okukontrolinga omwoyo gw'omuntu n'ensi ey'omwoyo asobola okukontrolinga above you eri waggulu webadde kutawaanya. Mukama yeebazibwe. Kakati nno kyova agamba mu kitabo ky'engero Proverbs essula ya 24 olunyi lw'okutaano. Omuntu ow'amagezi aba w'amaanyi. Omuntu ow'amagezi aba w'amaanyi. Weewaawo omuntu alina okumanya ayongera obuyinza. Ate omuntu alina okumanya ayongera obuyinza. Yes. Kubanga olirwana olutalo n'okuteesa okw'amagezi. Ogenda kulwana olutalo n'okuteesa okw'amagezi kubira mu ngalo ekigambo ekyo. Omuntu ow'amagezi aba n'amaanyi. Ngenda kulaga amagezi agafa aga Katonda agalwana olutalo. Omuntu ow'amagezi aba w'amaanyi. Olabye? Naye ate omuntu alina okumanya yeeyongera obuyinza. America eyina amagezi mangi tekinologi kyola nti y'amaanyi nnyo mu lutalo naye oluusi okumanya kugibirema nga temanyi bayeekera gye bali. Mu Afghanistan ebalwanyisiza kati emyaka 20 temanyi gye bali beekweka naye keezuula obumu naye bamanya nti bali wano ng'ababakuba. So knowledge is very very important. Ebintu byombi amagezi n'okumanya. Haleluya. Kati ffe mu lutalo Katonda atwambaza spirit of knowledge n'omanya kyola nti batuyita ba mizimu kubanga tumanya emizimu n'ebikolwa byakyo. Mukama yeebazibwe. Mukama agitubikulira pulani zaakyo zonna. Amina. N'omanya pulani z'emizimu ate ekyokubiri n'omanya n'oba n'amagezi agalwa n'otalo. Amagezi gali mu kitabo kya Yakobo. Yakobo essuula 3 olunyi lw'14. Naye bwe muba n'obujja. Bwe muba n'obujja teekawo ng'obwange akasuwa ne kakwerenga kubanga olabye mujjawo obuuso ne bukumyuka. Bwe muba n'obujja obukambwe. Obukambwe n'okuyomba mutima gwammwe. N'okuyomba mutima gwammwe ng'okumesigira ekiro omwami yaakadda
temwenyumirizanga. Yes. So temulimbanga okuziyiza amazima. Uh-huh. Amagezi gano sigegako okuva waggulu. Yes. Naye ga munsi ga buzaliranwa gasitaani. Gasitaani. Kati aga amagezi tegalwana lutalo, obukambwe, okuyomba, okuvuma, ebyo tebikyusa mbeera. Aleluya. Sitaani owulira kyegamba? Sitaani tasobola kujjawo sitaani. Ekibi tekijjawo kibi. Kati ki ekiva amagezi ago? Yongera tulye. Kubanga waba obujja n'okuyomba, we waba okutabuka na buli kikolwa ekibi. Mugenda kutabuka butabusi n'omusajja. Ng'olowooza nti bw'onooyomba n'akyuka wa mutabuka mu wadro. Naye amagezi agagenda okulwana olutalo ge ngenda okwambaza olwaleero gali ludda wa? Gali mu lunyiriro 17. Naye amagezi agava waggulu okusooka malongoofu. Malongoofu. Natega mirembe. Aha. Mawombefu. Yes. Maulize. Ngojudo submissive ngo oli muulize no sigalango oli mukyala muulize wo mwami omutamivu omwezi ngo you submit. Yes. Eraga judo kusasira nebibale birungi. Ngo bale bibale birungi. Ge magiza akalwana kutaroga kubira mungala magiza ako. Kakati ugenda okulwanyisa omuzimu gwe bayita namuzinda. Oba mu luzungu bayita namuzinda. Namuzinda kwe muzimu ogutaba oguleta enjawukana. Which makes everything fall apart. Buli kintu kyonna nekisaasaana, gusaasaanya buli kintu, gutta buli kintu. Ekirungi nekisaasaana. Akati ekyokulabirako oyinza okulaba muli mu courtship n'omwami n'omulenzi. Kakati omuzimu ogwo negujja nga tegwagala ofumbirwe neguleeta misunderstanding okutabuka. Omwami n'ayogera biri. Kakati gwe naawe amaaso negaziba n'owooza nti abyekola yekka, naawe n'okola ki? Naawe n'omwambalira gundi oba ompasampasa sigwansookako ŋŋendaako mpola nze sikweguya. Omanye embaga bwegenda okomawo. Naye alina amagezi ag'obwakatonda asooka n'ayambala amagezi. Haleluya. Nabeera naki amagezi agava wa Katonda amawombeefu gwe ne weewombeeka n'okkakkana n'omwagala Mukama waffe yeebazibwe. Ate ekyokubiri n'ofuna okumanya n'ogamba Mukama Katonda mbikkulira ki ekitabangudde ku last hour. Mukama yeebazibwe. Katonda ajja kukubikkulira nti wategedde muzimu ogw'ekika guzze. Abeewamwe bonna tebafumbirwa kati gulabye ogenda kufumbirwa guzze gubatabangudde. Olugukulaga ng'okuba ogamba omwoyo omutukuvu jangu otuzzeewo mbumu. Amina. Oba okyasabanga essimu evuga. Kankulire bino ebintu kyobula nti abantu bafiirwa. Omwana omu yajja era nga batabangukwa modula eyo. Mukama yeebazibwe. Omulenzi n'agenda ebweru bwe yatuuka ebweru amazo omugambo ebe waabwe tugenda kwanjula. Mukazi wattu abuulidde abeewaabwe byonna beetegese. Ebaabulayo omwezi gumu omulenzi n'alinyenyonyi n'agamba nkomawo kamala ogendako ebweru nzija. Olwatuuka ebweru n'essimu n'aziggyako. Yamukubirako essimu emirundi ng'ebiri n'aziggyako nga takyawulizaganya. Haleluya. Ki ekyaddawo? Omwaka ne guyitawo. Akati abantu ne batandika okuwa bye nabagambye eva ku bigambo by'abantu. Abantu ne batandika okuwogera twagamba gwero kusadde okusaba ekitajja weefunire naye ekisajja kikuzaalemu abaana. Kati wuyo okula ogenda okufiirwa abaana mu luto ab'obwereere. Gamba abantu boogera. Kakati ne bamwogerera abeewaabwe maama we kitaawe ne bamwogerera n'ayitika n'afunayo kigaayi ekisajja kisajja kikulu nekikola ki nekimufunyisa olubuto. Abalwa yakalufu nabweruti lwa myezi ebiri. Amina. Omulenzi oli n'akuba essimu n'agamba munnange esonyiwa bye nali ntabanguze simanyi kyali kintabangudde. Kaakati nzija omwezi ogujja tugende twanjule mazo okugula ebintu byonna n'ebusuuti za maama wo byonna byonna mbiguze gomesi zonesiba ogenda kukyusa emirundi mukaaga mukyala wange. Mumbulize munno okoze otyawo wangi. Haleluya. Naamugamba nti nazimuweereza ku WhatsApp busuuti zonna za gomesi zaamugulidde. Naamugamba oba tozisiimye weereze ebifaananyi byo yagala ebirala. Amina. Kakati omuwala najja nanga musumba tukoze tutya
Omudamotia. Gamba Gwestan. Adantabangula. Nabantubange. Kutulo Ranero. Katumwalo listing area in knowledge. Namages Yanibadakura Bidan. Neither totally blinded. Gatanga Kumayan to a room Zimu, but I'm Sitani Bamaroko is in Sobinga Kuvira. Gagantu Akachi, Murekemu Jeftabangu. Which they get Gambe? From what a young Maja Katimusuma, Kozentia, a Kabutonka Musile Amina Nkamusile, Ovanka Kulim, Namugamo Kakudemu, or get a photo that day. Which call him Mazochi in Giram, Mukama favors. Kakati no way to stand about Tawanya, Negua, Zawan, Mutu, Yagaranku, Izor, Taru, Tojaku Yingira, Timber, for an away to Kuira Mugalis. Hakati ingapo ingani kuno kwe muzimu oguleta misunderstanding oguleta utakwa atagana edie abantu abali mubumu mubulunji obwabwa katonda mainly amina era kwagala nyo nyo kutabangula abantu abo chikulo manti akati ugenda ngaku gakupaka wali uja kulaba ba broker nga bakubagana ebikonde oba yombedde chine bakubagana ebikonde kusawa nya kusawa mukaga nga banyo bona chai Naye wano mbafu wano omulokola atabuka n'omulokole munne mwaka ku mwaka teri abuza munne teri abuza munne mama kama yebazibwe yebondeka yebazibwe kulwana lulego omulutwe yebazibwe kali haleluya naye abensi tabakiza kutabanguka banga dene kubanga manyi ayagala bamukolere emirimu gye nga bali wamu naye ffe na utabangula mwaka ku mwaka Hava sumatuni zokuvira unga tatu kuatagana mwaka kumwaka mwaka kumwaka mpala na izafuza mireme na mireme na yegwe nange tugenda kuchusuwa lwaliro Amina guta bangula kisoka abantu ababira mbumu nga abafumbo abagenda kufumbiriganwa ekkanisa ne yabulukukamu ne mutabuka ne mukamawo ku mulimu muri society yona yona abantu wanji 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 amaka negatabuka gona kuna negatabanguka ndwadde nzingira ebisibu nebiyingira waka obwavu nebuyingira nga bulaba katonda naye bwatabangula abalabe bo amina njagala olabe mu kitabo kya ebyomirembe ekyokubiri Second Chronicles esura 15 oluyi lwokuna Ibyo mirembe ekyokubiri esula 15 olunyiri olwokuna naye bwe bakyukira Mukama Katonda wa Isirayiri nga balabye ennaku ne bamunoonya ne balyoka bamulaba ne mu biro ebyo nga tewali mirembe eryo ye yafulumanga newankubadde eryo ye yayingiranga naye okweraliikira kungi ne kuba ku bonna abatuula mu nsi ezo Ne bamenyeka menyeka eggwanga nga lirumba eggwanga linnaalyo n'ekibuga nga kirumba kibuga kinnaakyo kubanga Katonda yabeeraliikirizanga ng'abalabye ennaku zonna. Olw'okubanga baagaana okunoonya Mukama Katonda ne batandika okutabukatabuka ne balwanagana nga tewali kukwatagana n'akamu. Era kino kisomesa nnyo abakyabafumu nti muli balokole mwembi naye temwagala kusaba temusiiba muli ku migaati gyokka gye musiiga bulubba. Mujja kutabuka omundi gumuyirukemu kubanga sitani muwadde banka haleluya mukama waffe yeebazibwe naye olw'ekkumi n'ebbiri lugamba lutya ne bayingira mu ndagaano okunoonya Mukama Katonda wa bajjajja baabwe n'omutima gwabwe gwonna n'emmeeme yaabwe yonna olw'ekkumi n'ettaano Yuda yenna ne basanyukira ekirayiro ekyo kubanga bali balayidde n'omutima gwabwe gwonna ne bamunoonya n'okwagala kwabwe kwonna ne bamulaba Mukama n'abawa okuwummula enjuyi zonna Mukama agenda kikolera naawe olunaku lwaleero mwana olwaleero njagala okigezeeko n'omuntu gwemadde mutabuse naye oba paati nawo mbadde mugenda fumbirwana oba mwami oba Mukama wo ku mulimu obaani olwaleero gw'omuzimu ogubadde wakati tugenda gukuulawo Omoyo Mukama Katonda dewo muumule yongera Yesu engalo yongera Yesu engalo osome n'ebyomirembe era ekyokubiri essuula abiri musajja ono yagenda n'alumbibwa abalabe bakabaka nga mukaaga bamulumbi n'akwata essaala
Newe katona mugamba nti utalo sirulwo utalo lwange nsende kangenda kulwana naba abalwana naye namwe kati bwe batuka mu lutalo olunyirwa abiri mu lumba akola batya abiri abiri mu lumu awo bwe yamala okuteesa n'abantu nassaawo abo abanayimbira Mukama ne batendereza obulungi bw'obutukuvu nga bafuluma nga bakulembedde eggye ne boogera nti mwebaze Mukama kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna awo bwe baatanula okuyimba n'okutendereza Mukama n'ateekawo abateezi okuteega abaana ba Amon ne Mowaabu n'abo ku lusozi Seyiri abaali batabadde Yuda ne bakubibwa kubanga abaana ba Amoni ne Mowaabu baalumba ab'oku lusozi Seyiri okubatta n'okubazikiriza ddala obwe baamalira ddala ab'oku lusozi Seyiri buli muntu ne beegatta okuzikiriza munne buli muntu n'akuba munne ne beemalawo ekyaddawo awo Yuda bwe baatuuka ku kigo ekikuumirwako eky'omu ddungu ne batunuulira eggye kale laba nga mirambo egigudde wansi so tewaali abaawona owulire ebigambe omuntu alina okumanya amanyi alina okumanya alwana olutalo n'amagezi ebyo bisomesa abakyala bafumbo Mukama waffe yeebasibe omanyi waliwo omukyala yali ng'akola ki ng'alina omwami we omwami we nga yafuna omukazi ku mulinaano ate omanyi tolabanga mukazi musajja kukwana ku muzigo gamba awo awo omukazi oli nga alumya ssebo n'amulogera ddala nga bwanaayitawo buyisi takyakyama nakukyama tebakyalina kyekulya ebintu byonna ajja n'obuveera amata bambi obwana ne mukulisayo daadi wuyo n'alyoka busamba gende wanyoko gamba abantu baloga obwana bwe bwenyini bwazaala n'abusamba n'ayisaawo amata migaati n'agenda wali ku mulinaano oli omukazi n'akola ki n'afumba kati ono omukazi watu yabeeranga mu nnyumba ng'asaba ate abalokole tusaba tuleekaana lolo lolo olinga eno bwakuba amagi nga kookolima nnyo ffe nga notumuwa amagi gamba enseeduula bobeera gwokola otya gamba ngenda ne mayirasidi obwana ne busiuka mazima tebuli omukazi oli afumbira wali wabwere ennyama ekisajja bakirogaloga ne bakirwaza naye ajja wano yina musajja mukazi watunga takyayina nangato yajjirana mu ngato za bba ate nga mukazi nayambala engato za basajja gamba ebizibu biri munsi mukazi watunga ayambala saizi 5 omwami ayambala 9 naye ajja wano nga ekigere kikoma wakati aleluya mukazi watunga akakazi kalinga kamulumya babwe yagendanga ne badda wali wabweru ne bakazi banne ne bamugeya ono ne bamwogerera ebigambo mu nyumba temukyalina masanyalaze baagajjako ali katadooba amiina kati bwe yajja ne munyigiriza mugamba nti akati sonyiwa omukazi oyo sonyiwa omwami wo era zuula nti ddogo baabaloga bulozi gwe n'abaana bo n'omusajja muloge amiina katugenda kuba eddogo eryo tukube n'omuzimu ogw'obwenzi jjukira nti omuzimu ogw'obwenzi gwe gubagatta wamu nebabeere wamu amiina ate gwe omuzimu ogw'eddogo ne gubaawukanya n'omwami kakati tugenda okuba omuzimu guli ogw'eddogo bwe tukuba omuzimu guli ogw'eddogo ogubadde gubagatta wamu ogukuba tebasobola kuddayo kukwatagana amiina batabuka gamba ŋŋenda gukuba olwaleero kasita ogukuba n'ogugyawo wakati waabwe ogubadde gugatta nga tebasabala kukwatagana n'eddogo lye baali bwamwambaza oli musiruwazaye tulimwambula haleluya kati byaddayo mwana wange omusajja waayitawo ennaku ntono ne batabuka n'omukazi oli ne balwanira muzigo omukazi n'amukuba ekkipa eriiso amiina yarabiraawo omusajja ajja asottoka mpolampola n'eriiso lizimbye n'akomawo n'agamba mukyala wange oba naliisuwadde ki omukazi oli temuli magezi olwo lwazibuka amaaso nti mukazi temuli magezi kubira mu ngalo Yesu Kristo bwana wange omukazi n'agamba nti omukazi temuli magezi oli tategeera gwe mukazi wange ddala ye abaana bange baluwa ndeetera ku baana bange olwo ategeera nti be baana
Ayayayayayayaya. Gamba genda kubo olwaleero omuzimu. Nolichi ya geza akebi labio na naropa kwero si narope wa nyazara. Nyazara ero sita isobola mizimu. Waliwa suole mizimu olwale gogendo kwa ambara. Hallelujah. Nolichi ostani. Mini nga katonda basobola kutabula tabula abala wune bekuba. Nestani wabada tukola. Na tabula tabula fabana wa katonda. Nyinga tetu amaso gaziwa. Amina. Kakati ulusi katugamenga hapa chala hapa fumbo. Osoro kuruota anga omufaa vivasi wakati. Omusota kuvivasi wakati. No muami wo. Nemutabuka. Nemuawukana. Ani ya tejira wake chigambe icho. Uriwan? Weyayo. Jangoba kudeko uma. Nemutabuki la dara. Ekintu kyonna nga kivivasi wakati. Oba noruota anga wegasi. Ogenda kufumula. Noruota anga wegasi. Nomulinza agenda kuwasa. Nemutabuka. Embaga neko mao. Nawe jango tubulireko. Yesu yebazibwe. Nafuna obuzibu nali sinaroko kabulungi. Narota omwami wange nga twali twebasa omusota ne gufubutu kama kati. Bwe gwafubutu kama kati. Mubuliwo oba mu kiroto. Mu kiroto narota omusota gwafubutu kama kati nga twebase. Kati bwe gwafubutu kama kati embeera neetandika. Netunonya sente na agenda Dubai. Bwe yava Dubai yada n'omukazi omulala okuva n'olwo simulabangako obulamu bwange bwonna. Bakuloga gwe. Mukama afa yebazibwe nnyo. Nze naye siri wamu na mwami naye naloota omusota nga gujja okunyingira mu kitundu ekyokyama. Kati ne nsaba nnyo nali mukusalinga nsazaamu nekwata nnyo nenyweza naye nga gwo gwajja gukigendere nga gwagala kunyingira. Nenenyweza neguita ku mabbali ne. Wenyweze tulabe otyo. Nenyweza. Kama yebaziwe. Nari mu courtship nenota nga neba se ne girlfriend na ye ngo musota guluma kati wa fe kutwaura. Mhm. Courtship awo yakoma. Kuyakoma. Nze narota nga omusota n'omufu byombi. Nga bijja bitwawura mu byebaka wakati waffe. Gwe nani? N'omwami wange. Nali mukyala mufumbo olwedde nga tuli bafumbo twagatibwa dda. Kati nga ekiro kimu ndoota omusota gutwabuddemu ekirala ndoota omufu atwabuddemu. Olutaraawo ne lutandika banange lyali ddogo nga basindika eddogo. Banange omwami yankyawa from noho yanga simanyi n'atandika okunkuba n'okunvuma byali takolangako. Nali namara okugenda emutundwe nga nyiza olutalo ngenze eri mu bapya nga nduddeyo nga mbiyize ne ntandika okusaba era omwami tetwayawukana we tuli nebitereera mukama n'abitereeza. Amina. Yesu yebazibwe. Nze kino kiri kyajja mu kirooto ate era ne kibeerawo. Ndi mulimi. Nali nva mu nnimiro ne nsanga omusota n'engukuba naye nga munene nnyo. Bwe mmala ogukuba okumanya gwali munene nenfuna mu kimwanyi we naguwagikako nze guno omusota ne bbawa nga njagala agulabeeko mulage nti ndi muvumu n'agulaba. Ekiro bwe neebaka nafuna ekirooto nga nyombesa nga ngamba kati ose gwaki gubadde gukukoze eki. Ne tutabuka ne tuyomba n'omusajja olwo lwe lwasooka. Natandikira kati mbadde nakafuna ebirooto bya mirundi ebiri nga twawukanye nga naye nga ekirooto kyasookera ku musota guli nasooka ne ngukuba direct ekiro ne nziramu ate era ne nguloota nga atanyombesa nkubye gwaki kyokka wano yampaana nnyo naŋŋamba wabula oli muzira wazira ekyembi ayinayo kati mujja wange era kati tufumba babiri. Sirika wanayi ulirize babaluga alugeda. Abongana mkama Evanswe. Amen. Ndi mu courtship. Wali mu courtship. Courtship. Na ina soka kuloto mwala nga nzibake simu yange. Nga kupa kochi? Nga nzibake simu. Nesoka nenzikaka na mchiloto ni mbuzo mvubuka. Ni mbuza. Esimu yange ili wabajibye na ngamba mbu mwere cho nechigwa. Zina moku loto mchala nga mnene nga muavu nga ina figa. Ya ingira mnyumba. Natuka mtsenge. Na akomao na antulambu ati anstama mnezruke nyumba nejimulekira. Kati netufuna mwabutakanya netu chankala namu katukurobu sungu obunji kwanga. Na yamba robu sungu netuyomba na nechangira kwa nengwa. Banange stani alosa. Natanko kundo sambu bandoga. Mbusimanya bao tuwa msibira wano bichi. Nembuka.
nevayo mpola mpola ne muvira neza mnembuza mkama chiche chintawanya rachi ndibwenti nando sabyo na omusambo gwayingira ebyokwera guza byonna byennakola buli kimu n'ekirota nentandika okusaba era kati ndi mukusaba neziramu nendota omufunga ngwa mu kifuba enkeera nakubira omuvubuka essimu emirundi kumi nga tagikwata nziramu loota ekkubo erintwala ewuwe nasanga omusirikale ng'ambadde ebiddugavu nannemerako nnyombo nkube ku ssimu neŋŋaana ngenda oyingira mu nnyumba bane mulimu emizimu egyambala ebifaananyi by'endiga bannange nasanga omukazi ng'atudde ayambadde ebyeru ne muyitako nenyingira mu nnyumba y'omuvubuka omuvubuka namusanga yakava kunaaba ayambadde panti ya black naŋŋamba gwe ye obadde kinze n'omukazi omulala ne waabwe banzikiriza ŋŋenda okuddamu okyuka otunulira ono omukyala ng'omuwala gwagamba mbu baamukkiriza yamuyita mabega n'amuteekako ssente ng'ali ng'amwebaza ne bantuna ne bansekerera ng'omukyala oyo alina embalabe za black mu maaso n'enviri za black ebyo ne bikomawo nziramu okuloota nga ntegese okukyala ewaffe ne baŋŋamba omwami we aluddeyo lwaki aluddeyo ngenda okuddamu okebera essimu yange ng'endaga nti alina omuwala gwe yeegatta naye bombi bali bwereere naye omuwala enviiri za yero kati ki ekiriwo ennaku zino essaawa zino kubanga kati nywezeza okusaba mpuliriza nnyo rediyo buli ssaawa mba n'okusaba buli ssaawa mba nsaba edda nga emukubira essimu ng'ayinza okambuwala n'agamba nga nvuma navuma n'abeewaffe mulina basiru fenna n'atuvuma naawe n'omunyiigira era ogwasooka namunyiigira nentuka netsaa nemugamba naye omanyi situka twekube jangu bane nga mpulira obusuumi naye natuka etsaa nenkakana nzeka nemusonywa nensonywa n'omuwala naye kati tuli bulungi kuba mukubira essimu netunyumya bulungi nanyumiza ebintu bye naye nga tujja kutereera akuba omukisa mukama katonda kaakati noogenda kuba omuzimu ogwadde gwatawangula kati owulidde sitaani bw'akuteeka mu kizibu ng'akuziba amaaso ng'akwambagaza amagezi ge ng'akugamba atya jangu twekube amiina gamba nze sijja kuziba maaso sitaani nkulaba gw'oleese ebizibu n'ekyomuka sitaani kyatirira ddala sikusaba sikumulwanyisa naye atya omuntu alina amaaso ag'omwoyo ng'asobola okulaba n'omulaba nti ono si patena wange yatabanguse wabula waliwo omuzimu ogutabangudde gwe guli wakati waffe amiina olabye omukyalo onaga nti yera amaze okujjalo naayiga n'akuba ebintu ne bitereera mukama yebazibwe kakati no gutabangula abagenda okufumbiriganwa abafumbo omuzimu guno gutabangula ekkanisa ekkanisa n'olwotanga omufu ayingidde mu kanisa oba mu buliwo ekkanisa emu yayingiramu endiga emyufu nga basaba nejja nekaabira mu kanisa okuvaola ekanisa neyabulukukamu ebitundu ebyo biri waita lwiki emu ono nagenda n'ekibinja noo nagenda n'ekibinja kakati abasamize baluga amakanisa bwe tibawaga baluga negabulukuka amiina oluusi enjuki ziyingidde mu kanisa ensanafu neziyingira mu kanisa oba ensanafu neziyingira kati wandika ebintu bino ensanafu enkoko nejja waka enkoko eyo nejja waka nemufiirwa ebintu byonna emotoka zifa bakubikira kimu ku kimu motoka yafudde eno yatomedde eno yakoze bweti sente zo bazibbye naye ngaenkoko eri waka ekookulimira waka ate ebintu byonna bifa ate yo tefa yesigala namu n'embwa tezigirya ssewo esula bweru naye nga tewali kigikwatako ekookulima ssaawa nsobu embwa nejja waka emmese neziyingira mu nnyumba bino oluusi obiroota ate ne bibeerawo ne buliwo kati ebintu bino oba bisindika ekintu kyonna bwe kibaamu omuzimu kyeyisa mu ngeri ya njawulo enkoko eyo osobola ogibuuza ku kyalo kyonna naye nga tiriiko nannyiniyo nga yatambudde olugendo bagitwalayo eryoliwo mugamba genda oleete enkoko ne bagiyingiza sala emisalo ne bagiyingizaamu emizimu ne gigitambuza eyinza okutambula okuva emasajja nejja emutunda amiina
kuchalo nga tawali na nyini yo nebwera mbusi obachinga tawali amaji na nyini yo na yeyo nga etambo de neja neremera waka ojigoba na ekoma ojigoba na ekoma o ebintu byona ne bitabuka waka ebi obinyonyi ne basindika akayibwa ne kayingira mu duka duka ne ligwao pusi neja na yingira waka amina ebiguka ngabo munyera ebiyenje sanafu enjuchi bees emusota ne kuyingira mu nyumba okusanga mu kifo kyoto subira nako ebintu ne bitabuka nawe jya otu okujuzi araba ku bintu bine bisole bino ngabi yingide maka ebintu ne bitabuka byonna ne mwavu ali mbaira mu chapyo na jango bakubekoma kugamba balukuli mu igolu talo mwana wange era stani atira dala watu module soko tusomere chawa ndi kwa chiri mukubikulirwa esura biri onyiro abiri mwenya okubikulirwa esura biri olunyiro abiri mwenya naye mwe mbagamba basigala waba musuwatira bonna batayina kuyigiriza kuno abatayina kuyigiriza kuno kulwa abatamanyi bya buziba bya stani abatamanyi bya buziba bya stani gamba nze mbitegedde Ocho ngabwe bogera sibateka ko mwe mugugu mulala wabula chemuli na mchikwatenga okutusa lwendijja era wangula nakwate bikolwa byange okutusa ku nkomerero iyo ndi muwamanyi ku mawanga awangula nebo batamanyi bya buzi wasitani tosobola kuwangula kubira mungale chikambe cho mwana ba Bwa tama hibi ya buziwa wa stani, takuteka kwa mgugumu la takufunana kubaya tama hibi ya buziwa wa stani. Nye ndia ule liwo nto hizo kuleme luo kuwa angula. Gwe mutawa na unguliwo. Nule uko itaboy ya teono yere muro kwe na itaboy jangu tuwe kube. Olubo mwene kube mbaga nebela u. Abaluganda mkama ewa zwe. Nze ewake wafe waliwo mtigwa muyembe. Wabe lango webi nyonyi beba itampa abana. Nga bibera bikabanya bibera bikabanya kati lwaddaki kimpa abaana ne kyali ku nyumba waguru ne kiwanuka we ne kigwa mu lujja nga kiyongo bevu kiringa ekirwadde ne tugezaako kigoba ne kigaana kati ne ngameidi wange ne mugamba omanyi kisitulo kitwale wabweru n'akifulumya geeti naye bwe yakifulumya geeti abooluganda waayitawo wiiki bbiri omwana wange n'afa abooluganda Yesu yebazibwe nze kiri awaka katogo mfuyidde ebiku bigira rero bwe bisirikiriramu ne biyikanga bingi nnyo ezo emmese zigira mutaani ziba bujja obutono oluddako gabeera ganene ezo pusa ogamba nti nalunda pusa awaka ekiri awaka mukama ansaasire kama yebazi abooluganda nze okusooka nalabanga emmese ngazirumye obupale wa mukyala wange wakati kati ekyo ne ngamba ekyo ne soka ne kirekawo kati ekyokubiri nga the new driver of Gamoroka ekyokubiri nga wemba nsaba weti nga afukamidde ensowera kiro ensowera nejja nezungira mu maaso weti ejizijja nezizungira mu maaso weti nezungira mu maaso naye buli ensowera genzita zi accident zenfuna ensowera eyasooka inajikuba nefa kati enkeera twasuka ne tufuna gundi accident ze sinze nalivuga nalini na mukama wange nga yavuga mukama wange twalina sana natomera akapanda akasoka ne bamusasuza tuba tuli awo ne batukubira simu moroke yo kubiri nayonga etubidde nga yongere medde yo mugundi ngekuba etonye kati olunaku olulala ne waba era nimba nsaba nga afuka midde wenti katebe kange nsaba nsowera nenjira aba era nejja nenzungira mu maaso bwedi kati okunzungira mu maaso neŋgamba nsowera gwe mpulira mu ntamye nenjikuba negwa wansawo kati weyagwa wansi enkeera twayikawo empaawo tula nga tuweta we twambuka twali bwayise nga tugenda kawempe kati emmoloka gye twalimu mukama wange yali avuga yali avuga bwati tuyingira akakoona bwetuti owa boda ya very speed naagwa mu mmoroka namenyekamenyeka amagulu olwo olunaku nalwo ne lutufa twasiba ku polisi ekawembe paka leero emmoroka babadde baakagita saba nzikiriza mukama agenda kumponya yebazibwe mukama
nze nasoka ni waje nkokwe wange nga katone nekabera au netubuza njini konga tetumulaba kwetu amala ni waje mese emese nezituruma neziruma na abane vigere neziruma bulirugoye twali yao ni waje abipusi netandiko bigo katijuzi narimu kanisa nga ansaba nkuta nienda bate ndigera ngezemu kanisa na ye business za guawo na wokusula kati mnonya bunonya wokusula yesu ya bazi wa Uganda omoyo ogwo gwanda muzinda nze gwa numba okuva mu 2010 najibwa ngenjibwa enjibwa satu naye nga buli njibwa ejja lunaku lwayo n'enjikuba n'ensaba n'ensuula ne wayitawo ebbanga endala enjibwa nejja ne wayitawo ebbanga ndala nejja naye era okusaba okw'obutali busumulule ng'abomanyi ku y'okusaba si tuli basumulule tetukigenda buziba tukikoma kumpi netulowooza biwedde naye bizinesi nalina amaduuka asatu business zonna zasaanawo nalina saluuni ne cosmetic shop nayo neesaanawo buli kintu nekitandika okufa dry egwa wansi neyatika ey'omukono yo neekuba tv neekuba amatala gonna negakuba buli kimu kyona ne bansi b'ebicupuli bitandika mitwalo etaano etaano okwata sente ngolaba ntuufu wayitawo ekiseera nga zonna baakusibya ebicupuli byereere abaana ne batula tebasoma awo wenakuma buli kimu nekisaanawo okugoloka okw'okusaba najjangako wano naye ngasigenda wala mukusu mululwa mu kyaki ne tulumba devil worshipa nayingira obuweereza nali muweereza mwegayirizi musabi buli kimu nekikubwa twayimiryanga okusaba kulo mulimu gwa Katonda ate nga yayagala kugusaanyaawo neyeweera n'agamba obanga nze mulemesa missioni ajja kunkolerera paka n'omusumba n'amutta ne kanisa n'agisaasaanya nange nimba nga byonna byasigalaawo bwe nasabanga negateko ku bantu abamu abamaanyi tusabe nemugamba mujje tusabeko ffenna waakiri ngolokoke nga mpulira njagala okulwana nga buli ayimirira n'abagamba ekikulu ebintu byo by'amaanyi ebyo ebintu ebikulumba ffe tetusobola kusaba naawe naffe bitulumba by'amaanyi kati nesigala okusiga bule ngamba ngenda kusaba nakusiiba olwo lw'endwala negenda mu ddwaliro ne bakebera tewali ndwadde gye balaba naye ate nga ndi bubi naye nzikiriza Katonda nti oba asumuludde abalala nange ajja kumponya amiina kakati no lwayo tufunye okumanya kwegamba kyenjagala oyige mu kino nti ebisolo bino ne bwokikuba manya nti omuzimu gwe kireese togukubye naye bw'oba nga tonakuba sooka okwate essaala gyegenda okuyigiriza olwaleero okuba omuzimu ekisolo ekyo oba emmese zisobola n'okufa zokka nga tozikubye amiina naye bw'omala okusaba atosobola zikuba kubanga ziba zireese omuzimu gumaze okuyingira mu nyumba gwe nebo ensuula ne bw'ogikuba neefa muzimu ogwa accident gwegirese tegunafa mukama waffe yeebazibwe kugamba mbadde mbabuya nti ebisolo bino bibihevi nga byeyisa mu ngeri yanjawu waliwo omukyala awo yatandika edduuka awo lyamaanyi nnyo yasanga obuduukaduuka bwanjala omanyi abantu baloga gwe kakati natandika abantu bonna nga bagula wuwe naye lwali lunaku lumu ku makya n'asanga kapusi nga kali mu dduuka ali naye nga tamanyi we kayise yasibawo obulungi omu ali bwonna bulimu obutimba tamanyi we bwayita nagala manye bakakwata akapusi n'akafulumya ebweru n'akakanyuga enkeera era n'akasanga nga kayingidde amiina naye nga tamanyi we kayise n'agamba omwami we ne bakakwata ne bakateeka mu buuti y'emmotoka ne bakavuga kiro saawa nnya ne bakatwala eri nga ku lubiri mundeeba ne bakasuula eyo aleluya ne bavuga emmotoka ne bakomawo ne basibawo edduuka bagenda okugulawo ku makyanga kali munda simanyi gozanyisa nga bakatwalira mu buutu tekalabina kkubo lyekabakatute nga kali munda kayingi aleluya okuva olwo edduuka neriggwawo neriggwawo n'obusenguka n'asenguka buli kitono nakyerifa kati no kyenjagala nkutegeeze nti mwana wange oteekwa okuyiga okusaba olunaku lwaleero amiina kati emizimu gino gijja gitya oba girumba gitya ekisooka kisobola okubeera eddogo ne bakuloga abantu batakwagaliza birungi ne bakuloga oluusi mwe ddala abawala omulenzi gwe walina asobola okuloga n'akulemesa obufumbo ate mwe mugenda nemukola akajanja n'omuweereza ki kaadi olabye wali olowooza nti bwonerekawo sigenda kufumbira kukwata jangu ku mbaga ogwo omwera gwowo gujja okulaza newerabira nti
ekadi jomu wade kulika manya gombie ridio ne ridio mulenzi gona gaya gara nage chika gona gari kuli ewa manya gagendo kutuwa la yu ah gemizumu jiji angajiba yingi na muembi nga mutabuka embaga iganyi oba mutabuku demu hanemunu amina amarugo ngaba jabu baani batakuwa gara basa ulukuru kedugeli echirala okuyingira ennyumba eteri mponge eteri nsabire ennyumba gisabire yingira amayumba bakawongera emizimu gw'olukuyi kutogenda opangisa ennyumba oyingira buyingizi waliwo ennyumba ezimu zoyingiramu n'ofuniramu ebizibu n'oyavuwaliramu n'olwaliramu n'owuliramu ebyogera mwide sooka osabire ennyumba ne bwoba ogisemba bagiwonge musaayi gwa Yesu okitegedde ne bweriba eyengera ttaka ng'oguza ettaka nga tonalikolamu kintu kyonna sooka olikwateko olisabire amataka ago golaba ago gebatunda bagawongeri emizimu basobole okugatunda amangu abantu bagagule kati emizimu gye bagataddemu gwe ate toli waakyo gwe kijja kulaba nga oli aduyi kijja kukola ebikolobero amina temundoopayo bannange aleluya ekirala bwombeera abanafu era emizimu egyo nijja kukozesa omukisa gw'obunafu ogibalumbe ebirabo bye bakuwa oli ajja kuwa ekirabo ky'enkoko sooka ogisabire oluusi ebirabo mu hanimuni bye baba bw'amasuuka biki ebyo byonna byonna biyinza okuleeta omutawaana kati tugenda birwanyisa tutya sooka weenenye amagezi agaki amagezi ag'omubiri gali amagasitaani g'obadde okozesa ag'okuyomba ag'okwagala mwekube ago njagala ogeneye ag'obusungu obujja obukyayi ekyokubiri weewonge eri Mukama Katonda musaayi gwa Yesu Kristo n'ebintu byo byonna biwonge musaayi gwa Yesu ne paatenawo oyo abadde atabanguse muwonge ne Mukamawo oluusi mutabuse ne Mukamawo muwonge musaayi gwa Yesu osazeemu endagaano z'amalogo ago oba emizimu egyo endagaano zaagyo zisazeemu olyoka okuba emizimu amiina then oyite omwoyo wa Mukama Katonda atuulewo aleete obumu azeewo aleete emirembe aleete okuwummula kubira mu ngalo Yesu gamba sikyalogebwa ntegedde olutalo kasula banganga mutabanguse mubadde mwagala namukwatagana tumanya nti mulaba ayingiddewo gwe nawe tutabanguka yingira mutalo mugenda kukyuka omulundi gumu amina osindika omwoyo Mukama Katonda abeerewo era njagala kutegeeza gwe yabadde atamukise n'omwami tewali anyega munne kati oluusi maze mwezi mulamba teri anyega munne gwe kwate saara ogyolaba okuddayo gwakwaniriza ng'afukamidde Mukama waffe yeebazibwe akyuka omulundi gumu everybody's mind is in control of God endowooza buli muntu yenna eri emikono gya Mukama Katonda asobola ogikyusanga bw'ayagala nga sitaani bw'asobola okukyusa endowooza z'abantu ng'amalogo bwe gakyusa endowooza z'abantu ne Katonda alina amaanyi gasobola okukyusa endowooza y'omuntu gw'omulogo n'asobola okukyusa endowooza y'omusajja we abadde akwagala n'amukyusa omulundi gumu n'akukyawa n'ayagala ye emizimu ne Katonda lwasinga amaanyi Katonda nera okuba tumanyi lwana lutalo neffe Katonda tuwa obuyinza n'amaanyi okukyusa endowooza ya muntu Mukama yeebazibwe nkya njja kusomesa gye bayita hardened mind endowooza eyaguma ng'olubaawo Mukama yeebazibwe waliwo weak mind endowooza ennafu eyo nayo njja kusomesa abakazi tebaagala ddala no a weak mind ye muntu nga tasobola kusalawo ku lulwe abakyala mubamanya abo abantu abo babayita mami boy n'omugamba twandiguzeyo eno ku ntebe mami tannaŋŋamba kaŋŋende mbuze ku mami gamba oyo buli kintu agenda wa mami awamumali mami akugambye tayagala kino na kino gamba nga makuba oluyi mu mutwe abo baketa abo bamami boy abo
nabo njya bakusomesa olabye engeri gy'osobola obbakyusa okyuse endowooza y'omuntu afaana bw'ati. Mukama waffe yeebazibwe. N'omuntu ng'endowooza yaguma eringa lubaawo ng'eya Falaawo. Falaawo baakola ebyamagero nga munaana naye ng'endowooza yaguma, naye in the long run Mukama n'agitaggula n'ata abaana ba Isirayiri. Teri yaguma kusinga Katonda mwana wange kanki kusomesa olwaleero. Mukubire mu ngalo ez'amaanyi Mukama. Imiryango yogera ne Mukama. Mwebaze mu bigambo byo, mwebaze kubanga mulungi. Okusaasira kwe kuberere ennaku zonna. Mwebaze yatula. Soka otandika n'okumwebaza, yingira mu mpyaze n'okusinza n'okwebaza. Mwebaze kubanga mulungi, mwebaze kubanga wa kisa. Yogera ebigambo, yogera ne taata kubanga mukwano go. Tujja mu maaso go Katonda mwesigwa. Mulinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nga tukwebaza olw'ekigambo ky'Omukama. Webale Katonda ataggwaawo, webale empologoma ya Yuda, webale essuubi ly'abanoonya, webale kikolo kya Yese, webale gwe atajjulukuka, webale Ayinza Byonna, webale Katonda ow'amaanyi, webale Katonda atusaasira, webale Katonda atuma ekigambo ky'okutuwonya, webale Katonda atuwagala, webale Katonda ow'ekisa. Tukwebaza yatuwa omwoyo omutukuvu. Tukwebaza yatuma ekigambo ky'okutuwonya. Lubaire Omukama kituwonya okuva mu kuzikirira, okuva mu kufa, okuva mu kulemererwa, okuva mu kufirizibwa, okuva mu kufa kubanga okulowooza kw'omubiri kubeera kufa. Tukwebaza Mukama kubanga olwaleero kigambo ky'Omukama ky'otumye gye tuli. Webale Mukama. Soka omwebaza oyimuseme emmeyo, okwebaza Katonda. Wuliranga obaguka mu mmeyo yote. Yogera kubanga eno saavisi ya kusaba. Tukwebaza Mukama kubanga oli mulungi. Webale Katonda ataggwaawo. Webale olw'omusaayi gwo. Webale olw'ekigambo kyo. Webale olw'okusaasira kwo. Webale olw'ekisa kyo. Webale olw'omukwano gwo. Webale olw'ekitiibwa kyo. Gw'atuma ekigambo ky'Omukama ekisobola kudda gy'oli nga kyerere. Oyogera mu kigambo kyo ssebo, kimunoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Mumukaabirire nga bw'akyali okumpi n'omubyaleka ekkubo ly'ebbi. Adde eri Katonda waffe, totuleka Mukama, totuvaako taata nga bwekyali mu lubereberye essula ey'omukaaga Mukama. Ensi yonna okulowooza kwa buli muntu kwali kwononefu. Newejjusa lwaki watonda omuntu Mukama, nange bw'otyo bw'obadde mu bulamu bwange. Nga wejjusa lwaki wampa amafuta, nga wejjusa lwaki wampa obugagga, nga wejjusa lwaki wantonda, nga wejjusa lwaki wendi Mukama, kubanga ebirowoozo byange bibadde byononefu Mukama. Mbadde ndowooza bubi, ate nga Bayibuli egamba bwe mba ndowooza obutali butuukirivu Mukama tawulire. Mukama y'ensonga lwaki mbadde nsaba essaala n'etaddibwamu. Mugambe Mukama olwaleero endowooza yange egikuwa, sisobola kweggyamu bino, sisobola kweggyamu galowoozo gabi, sisobola kweggyamu birowoozo bisya. Kendeza ku nnanga eyo, sisobola kweggyamu malowoozo birowoozo bisya, sisobola kweggyamu birowoozo bisya. Mulinnya lya Mukama waffe Yesu, taata olwaleero gwa mikono gyo, onsaasire, onaaze n'omusaayi gwo, otukuze Katonda wange. Endowooza yange taata mulinnya lya Yesu, endowooza yange Mukama mulinnya lya Yesu taata. Endowooza yange ebadde enfu, ebadde yayonooneka Mukama taata, ebadde yali fayiringibwa omulabe setaani nga yakyonoona. Ndowooza bisiyaga, ndowooza bwenzi, nga firimu ga buseego taata. Olwaleero saasira olw'emmeeme ebbiri Mukama ze mbadde nazo, mbadde double-mindedi nga sisalawo taata. Olwaleero ngwa mikono gyo onsaasire taata. Wagamba nti omusaayi gwo gunansa nange gunangase, nga bwe wayogera tugusobola otulongoosa mu bikolo ebifu, ne tuweereza Katonda omulamu gw'obe gumansirwa gwogera ebigambo ebirungi taata. Neenenya mu maaso go ssebo, onsaasire nazaalibwa mu kibi, mu kwonoona bwe nazaalibwa, mu birowoozo ebisya bwe nazaalibwa, mu ndowooza y'ensi. Ogambye olwaleero tuwaanyisa endowooza zaffe zizibwe bujja Mukama, nange sisobola kwewaanyisa okugyako omwoyo omutukuvu nga gw'onnyambye okuwaanyisa endowooza eno, okukyusa amagezi gange
ogazo obu jamu kama ogambie sebo tumerene no wonseri nge yalimo kristo ya taroza bibie etali serefishi ndo woze ya gala ndo woze sonyua otulaza amagesa ago agava mkoro agatariga monsi agobu enzi agobu sego wakama gemba ne tamriamo agaro woza agabi bate ndo woza chokuita amagesa ago nenda kula kulana nenda gaga wala na ye cheke dolaino chaga amagesi gamonsi gamusari anwa gasetani ndo woza yange ebate nima mkama bate ninda ndo woza yange nen sali na woo nganzi jitobu songo jiju denako jiju lokwela likira no kutia na yoru walero kuwendo woza yange mkama kuwendo woza yange tata mkame mkama kuwe birozo byange mbate ziju dobu kamu birozo byange mbate nyagala kusala uvi nga decision ze nyagala kola mbate nyagala zikone na mbubu sungu na yoru walero kwa mikono joka tonda wange kwa mikono joka bako wechisa bota sasire teri agenda kunsasira tata wayogera no gamba Joshua mu Joshua sura soko nyula munana kechitabu chine chama teka atiro wose ngako akifumiti nizengako emisana neshiro bwato bwana akula akulana bwana alabo mokisa nange mukama nkoma wojori aye ndowoza je wagamba Joshua nange njetaga endowoza yo mukama ndowoza mu chigambo cha gafumitiriza ku chigambo cha ndowoza ku Yesu nechiro mutumbi ndowoza kugwe nganjagala kukola decision yona njaji kolanga mukama okuita mu chigambo cha koloba ya mu msara mukama juse ndowoza yake sobala jitu usandeka Egwe mukama oina amanyi oina amanyi mukama mbade nyine meme piri mbade nyine wondo wosembi geyo none sobwensi ejude mu bakazi ejude mu basajja ejude mu kweta okugwa mwesubi okubusa busa okukiriza nga kwagenda na hiyo koma wajori ngabu wagamba chumori danange nukusa abange tugenda mu lutalo Nesoko lwano talo obutukirivu the war of righteousness bomalo duteleza omoyo wa karonda yagobe misimo naye muye kaliyo bade wa mugobamo atenge mibiri jafe kaliyo moyo wa katona obadolo woza bubi atengo kuloza ko mubiri kugobera kufa kate kubori okufori famu oyingira mukubera abulamu ne mirembe kwe kuloza ko moyo Koma watatu oluwalero nga nyingiza emirembe munzi tani ko jiyingiza yingiza emirembe yingiza sanyu mundo woza yo jusa we chigambo cha Katonda otani ko kusoma Bible otani ko kuloza kuchigambo cha Katonda mujifo cho kusoma maulire mujifo cho kulaba enyime z'obusego ogambe mukama yingira mu bintamye ontamye obwenzi Ontamye birozo bibi Gafiri mugensi Enyimba zensi Ebintu byensi mukama Yingira mwobi intamye Pama nyagabireka Ibade bipomera Na yebi intamiso olwaro Nzibula amaso gange ndabe Ibade bipomera mukama Na yebi intamise Bitamise Jukira chosaba chibakuwa Gama mukama intamise bintu bino Tamisa galoza agabi Chusa chusa ndo woza yake Chusa ndo woza yake Chusa ndo bayange yabitu Chusa mukama Laja njia kanono mugamba uruwarero Neko musaigo kubinase Laba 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 musaigo wa yesu Unaze ndo woza ya musaigo kwa mkasiku Unaze ndo woza yange mukama O musaigo mwana gwendika Gutunaza gutunaza Ika iko masai kwa yesu Ona asebi rozo biafi Tusumunu langabu wagamba Tetusuma kusine mgrunga chesumunu wa Tusumunu wa masai kwa yesu Unaza, unaza Unaza maba kasi bona baba demotimago Aba dembiro wazo bio Unaza maba saja bona Kuba dere chinga, kuba simula Kuja obo dipana liona
eriba deri kulemesa okulaba mukono gwa Katonda ebala lyona ebirowoozo ebisha ebada ebiremesa esala yokuwulirwa wano okulwana okulungi okwokukkiriza. Fight the good fight of faith. Okukkiriza kukomawo mu ggwe. Kwata mu kifuba kyo. Njagala tuve wano n'endowooza ya Yesu Kristo. Ova wano n'endowooza mpya. Oba obadde na kizibu kyenkana wa, oba obadde mu ngeri ebadde efaanana etya, endowooza egenda okuyimirira mu Yesu Kristo akusumule wonna. Gamba Yesu onsonyiwe endowooza ensobu ebadde mu ndowooza yange. Ginnanzeemu n'omusaayi gwo. Essaawa eno Katonda akunaaza n'endowooza. Obadde onyigidde omuntu, obadde osibidde omuntu, obadde wetamiddwa omuntu, endowooza y'ennaku n'okweraliikirira ey'okutabuka ey'okuggwaamu amaanyi, ebiruusa ebikyafu byonna ng'oyagala ebadde endowooza eyo ng'enyumirwa bintu bibi ebya Katonda nga bibbowa. Mulenzi gwe Mukama Katonda akusumula, obadde okyanyumirwa ebifaananyi by'obwenzi. Muwala gwe abadde anyumirwa ebifaananyi ku intaneeti eby'obwenzi, Mukama akusumula endowooza agikyusa. Ogenda kutamu ekibi, ogenda kikyayira ddala okuva olwaleero, ogenda kwambala endowooza ya Katonda. Va ku bulokolo bw'okubeera ku tensioni ng'oli ku maggwa muli owuliro oyagala okukola ekisobu naye ng'otya buti, naye kiviramu ddala completely, kiviramu ddala completely by the blood of Jesus. Gamba ye Mukama, leeta endowooza yo ey'obutuukirivu, ey'omwoyo wa Mukama, eyingire mu nda yange, eyingire mu ndowooza yange. Nkyawe bye wakyawa, ntamwe by'otamwa, njagale by'oyagala Mukama, tusobole okukwatagana naawe. Ababiri tebayinza kutambula wamu okujjako nga bakwataganye. Njagala oddemu okukwatagana ne Mukama Katonda wo, nga okyawa byakyawa, oyagala byayagala. Mukama Katonda, jangu otule mu ndowooza zaffe olwaleero. Kitange Mukama, ng'otudde mu ndowooza zaffe, oli okwobera wamu naffe tusobole okuwangula sitaani n'abadde atutawaanya. Gamba ye Mukama, neewonga mu ndagaano y'omusaayi gwo, nga nsazaamu endagaano ez'amalogo, ez'emagombe ze bampongera mu nnamuzinda okuntabula n'abantu okwonoona ebintu byange, amaka gange, emirimu gyange. Olunaku lwaleero jangu onsumule Mukama. Wanike emikono kyo, wanike emikono kyo. Abamugenda kusangaeko emmese nga zifudde. Buli kyonna ekibadde kitabuse olw'emizimu kino, oba bajja ddogo, oba kyaki, waliwo omuwale mbadde mutabuse, mubadde muli kumpi kutuuka kugattibwa, ebyokwanjula bibadde biri kumpi, waliwo omuzimu oguyingiddewo guyise mu bazadde, naye Katonda gwakusumula kaakati gwobadde okyaya bazadde, obadde olowooza bazadde babyekola, naye sitaani abadde ayingiddewo, Mukama akusumula. Nzikira gwa omuzimu ogwa namuzindo ogwonoonya ebintu by'abantu, ogubadde gutabangula abantu, ebintu byo bibadde bifa kimu ku kimu, emmotoka zifudde, emirimu gifudde, Mukama akusumulula. Fuluma yofaayo mu linnya lya Yesu. Loose in the name of Jesus. Waliwo okusumulwa kaakati okuliwo ku ssaawa eno, tolinda akukwatako, laba Yesu yekka yakwekwatirako. Ogambe Mukama, kyangu onkwateko nsumule ku ssaawa eno. Mukama, kyangu onkwateko nsumule ku ssaawa eno. Eddogo lye baakuloga, buli ddogo lye baakuloga, baakusindikira emmese, baakusindikira emisota mbuliri, naye olwana okifa okuva ku kikolo mu linnya lya Yesu. Aba abafa abayingira ennyumba yo, fuluma, fuluma mu linnya lya Yesu. Loose in the name of Jesus. Ekirooto ekyo ekikulemeddeko, kyekikuleetedde ebizibu ebikulemeddeko, naye mu nsi ey'omwoyo tukikuba, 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 kivaawo mu linnya lya Yesu. Kuba, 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 kuba emisota, emmese, sikukula, menya, sanyawo, kutula.
kutula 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 mbalagira okusimbula n'okufaayo mbalagira okwokya obwomuliro mbalagira okusigukulwa faayo mu linnya lya Yesu Kristo simbula mu linnya lya Yesu Kristo Jesus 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 wanike emikono kyo gamba y'omwoyo mutukufu jangu onziriseewo byonna ebibadde byonoonese jangu oleete obumu n'okwatagana n'abantu bange omwoyo mutukufu agenda kikulya mukwano gwa mukyalo omufumbo ddayo ekanga kifaananyi kipya gwe edduuka eryali liweddemu bizinesi ebadde egudde njagala kubuulira ebwiki eno etandika eno ogenda kulaba omulimu mutya embaga yebadde yonoonese okwanjulwa kwokubadde kwonoonese courtship ebadde etabuse omwoyo mukama katonda akizaawo oh Jesus Lord Jesus Lord Jesus Lord amaka gabadde gatabanguse ebintu byonna bikwonooneseeko mu maka motoka zifudde friji zifudde buli kintu mukama zaawo buli kimu buli mukama zaawo buli kimu mukama zaawo buli kimu mukama nkwebaza olw'abaana bano olunaku lwa kitange kubanga otusomesezza olutalo mukama na buli mizimu gyonna eginaalumba nga tumaze ogimanya otuwadde okumanya olunaku lwaleero oba ginajiranga mu kapa mu mmese tugenda kusiguukula emyoyo ekyo okwagala kwomukama kugenda kubanga kulabisibwa okwagala kwa sitaani kwonna nga kufumaze okufaafaganyizibwa mukama katulabe ekisa kyo era okuva olwaleero tufuula abaana b'abawanguzi mu linnya erya Yesu Kristo amiina Eno webadde enjiri y'essaawa eno n'omusumba Tom Mugerwa sigala ng'owuliriza 98.7 emmere y'omwoyo gwo emmere y'omwoyo gwo Bannayuganda ebyammwe biteredde nga bbumba mu nkeero nanti essomero li Midland Parent Secondary School lizze okubamalirawo ekizibu ky'okubunza abaana amasomero ekalagala mpigi ku luguudo lw'e Masaka we tusangibwa nga n'ekawoto kajjansi ku luguudo lw'Entebbe nawo tulinawo ettabi Midland Parents Boarding Secondary School lyawandiisibwa era ne likakasibwa minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo era ne ssenta nnamba etulimu ttaano essomero liri ku musingi ogutya Katonda ng'amasomo gonna ku mitendera jonna tugasomesa atenga n'ebyokwerinda by'abayizi binywevu nga lwazi kuno sikutta kulonda kubanga omuyizi asasula emitwalo 89 atenga okwewandiisa kwa mitwalo 5 jokka ebitabo peni ne uniform nabyo omuyizi afuna bya bwereere bw'ono okubira abakulu ku nooti 754 2739 ne nooti 777 46 nooti 735 nange onooba omponyeza okwogera tolototongo w'omumwata kuba Tuswanga program BW'OMUSABA awulira okuva ku baraza okutuuka olwe Sunday saawa 10 ez'ekiro paka 11 n'ekitundu ez'okumakya live ku MCF Radio ne Eternal Life TV zuukuka tusabe mukama alungamye nkyayo Kyanyumunana katonyeze musanvu Kampala Kyanyumukaga Fort Portal Kikumi 3 akatonyeze 9 Iganga 10 akatonyeze 7 Masaka 9 akatonyeze 5 Mwende 9 akatonyeze 8 Mbale 10 akatonyeze 7 Mbarara 9 akatonyeze 9 Masindi 9 akatonyeze 7 Kabale MCF Radio Emile Christian Leonyo kwagala kunzi kwagalanga konjijendi She done so much for me I cannot tell it all Food for your soul Esawa ziweze mkago gwemisana Here we go. Kino kye kijjulo kye ssaawa eno. Ebirowoozo bwe bikuyingira, toyinza kusigala nga bw'oli. Ebintu byonna byonna byakola oluusi bye mulaba mu mawulire ebyo ebikolobero ebyo byonna byonna, sitaani asooka bayingira. Ku nsi kuno tewali yo
kubera independent no ganti oli kululo mbo gano kubera mu katonda sitani ajja kuingira rwampaka twinza ganze ndi kulwange sina sitani sina katonda mbo gana katonda sitani nga yingira there is no virtue ngabola be chupa bo jamwa amazi empewe yingira rwampaka bo fuka mu amazi empewe nge fuluma no je chupa tainza kubera awo nga njerere ebera mu amazi obebera mu empewe nafu bwetu chibo tulio moyo kwetu kusobola kubera mu erere kubanga bo mbiba kukandi katonda agwagala ne sitani agwagala negative yogamba mbo ziseta ka katonda andiwe ka sitani ayingi de amina kino che chibande chijiro che sawa eno nga chikutusi bwako Victor Junior School esomero lya primary elisangibwe kabowa okulira ne kisawe che wankulu koko wamune Victory High School elisangibwa kabosu rubaga road opposite Total Petrol Station sakune manafe awa MTN voice bundles ezikuganya kuba ku buli mukutu gonna ku bei dondolo nyiga star chikumi star abiri muemu hash obe kole ya my MTN app olondeko daily bundle kubanga wetu ogera tetuba akokomo MTN Uganda erungamizi bw'ekitongole kya Uganda Communications Commission abazadde nabalabirira